Eteke liokuna litulagira okutukuza ngolunako lwa sabbiti. Jukira okutukuza ngolunako lwa sabbiti. Wanakuru Prime Radio tutukuza ngolunako lwa sabbiti. Ngatukubira elimbe zimutendeleza. Chenda mwe mukatonyeze mwenda fama chenda mwenye katonyeze mukaga ne www.primeradio.ug tuagalo kubaza mukama olobulungi bwe nekisache bitukune okutusa kakano nga tuchasomoka ogobulamu nakuze mwezi ziri bili omwezi gwa January omwaka 2022 mugumu mukama atukumye nokutuisa mu mwaka 2022 tutuno mu 2022 mugumu Tuinza kwenye miliza ngabantu Nti tubadde beegendereza nnyo Merambo simatu sobu benje Simanyo bade uvuga bulungi Bade utekao dissidency Wakati hiyo ne moto kendala Ilo bade kakasanti e moto kekulimu maso Jirengere mipira jie mabega Kwa gamanga weegendereza Nti moto kaservice jifuna mubude Nti uyamba denyo Face mask Sanitizer zikoze seza Kwa uinza ukutani kwa kwekebela ngebi kuwanguzo mwaka 2022 nga gw'omuntu tobirina tosula gamanti obadde okebera nnyo diet ejulya abasoka ne bagipima nti kakati proteins zezo zimala cholesterol atasuse tolina uwo bisinziira naye nga tukkiriza nti 2022 obadde n'ensonga ezimala okubanga tomusomoka nga zikumala mu bujjuvu naye mukama akusomoseza n'akutuusa eno ate era bw'otunuulira abatufuddeko bayinza okubanga si bebadde nti nvuga yaabwe bubabadde bubenji nti kibadde kimama naawe wemanyi nti osinga abalala ekimama naye mukama akukulembedde n'akutuusa leero akututte mu ddwaliro emirundi egy'enjawulo waliwo yagendayo nga yagenze kuwerekera ku mulwadde ate gwe baalekayo mujjanjabi ye yafa ate ogubajjanjabye n'asiibulwa n'adda eka ebyo nabyo tubirabyeko nzikiriza nti twenyumirize mu Katonda waffe nti kisaakye nakusaasira kwe byokka byebitukumye okutuusa leero mukadde nsaba okukwanirizaako mu studios omwaka 2022 mugumu kati weewaawo ssebo nange nkwaniriza nsanyusa okulabako weewaawo ate era abatuwuliriza tusanyusa okuba mwe bali kuyita mu mwaka n'abo abatulaba kubanga kibalidde kisa kya Katonda kade mbulizaako ddala kwabo abatulaba naddala abasinga tebaba wano mu Uganda naddala abo abali mu nsi ezebweru basibo ne bannyabo tubalamusizaako nnyo mu linnya lya mukama waffe mwe bali kuyita mu mwaka mukama atutuyisiza mu bulungi naye n'ekisinga obukulu tutegeere ntwongedde okkaddiwa ate twongedde okusemberera okudda kwa mukama waffe Yesu ekyo kikulu nnyo mwaka guno
tufuwe nga batu sobola okulaba nga tusemberera nnyo Mukama nga bwe kyayinzika sobola okuwangula. Musumba tukwaniriza mu studios nange siba wewawo kuliko omwaka musumba odda buto as usual as usual olimpo tujo tuterako nga tumaliriza ebikulu yakolera nze olusi nesibifanako mumakubo joyitireyo olumbo yenjera nalu njagala ndavu nyonyode abaana abo badizaya singa zabimbalala mbagala nnyo especially oluyimba olwo ojja kulututeekerako nga bw'ogambye it's by grace so greatly than our own attempts and works. N'olwekyo twebaza Mukama atuyisiza muguli ate ye omu yajona tuyisa muguno kituufu kyayagala kikolebwe mu bulamu bwaffe. Gwe gulimu okulonda mwezi gwe gulimu okulonda n'ebigenderako nete tutidde kubanga Matayo mwabiri musatu aguzawo nti yalizaala omwana wa mita Emmanueri makulu gajyo ni Katonda ali naffe babaggalawo Matayo aganti laba ndina mwe mirembe naki wakati awo onaonana ali naffe abadde naffe ne mukulonda ajja kuba naffe obufuzi bwonna bubwe yamanyi gwayagala gwabugabira sabasabamirembe tulinamu omugenyi mu studio tuzeye ne mutabani waffe Dennis Sebadduka tuyiga naye leso ne muyizi mulungi nnyo era njagala bali mu musabira afuka omusumba akyawalira walira ketigenza bawuliriza eyo kolo tokyayina gyayiza twagala agenda asoma obusumba naye muyizi mulungi naye tuze naye naye abeereko mu studio okwagala kwa mirembe gyonna Katonda ffe gwatuwadde ekiseera ekirungi ekifaanana bwe kiti okuyigako naawe okwetegeeza gye tuli otwebikkulire nate tutandise ekitabo kya Isaaya kikulu eri obulamu bwaffe olw'okututegeeza obulungi bwona okwagalako okw'ekitabo gye tuli taata twebikkulire mu kyo obulungi bwona okwagalako obeere naffe mwoyo omutukuvu ng'atuyigiriza ku Yesu Kristo Mukama waffe amiina. Musumba luli wakuwonako ku lessons zino gye ziri ndoza kyetaaga omuntu okujjukira nti lessoni gye ziri mukyala muno wayangamba nti ziri ewanakamate ziri ewasali na wano weziri ku conference yali ayogere ne ku kato naye kaakati baggulawo ku mmande mu butongole ni fact ndo ze babadde nayo neno yange gyondetedde wano gyebagijye n'olwekyo abatanazifuna bagende bazifuna ey'oluzungu ndaba okwota Teachers Edition 2,000 regular 1,000 n'obusisimuka obunene obw'oluzungu 2,500 tokusaba kuwedde tuyingidde omwaka omugya kwota empya ne lesoni empya Isaaya. Isaaya ndi excited kubanga Isaaya nyumira mu Bayibuli muno kyekimu ku bitabo ebinyumira namba 2 n'omusomesa akisomesa naye anyumisa mukugu mu Lwebulaniya asomesa ku Andrews University bw'otegeera bw'oba otegeera enjogera ye onyumirwa ennyinyonnyola gy'annyonnyola mu lesoni yaffe eno n'olwekyo Katonda ansaba nti ajja tuwa omukisa mu kwota eno tweyongera okutegeera Isaaya ne Katonda kyatugamba mugyo lesoni yonna eriko omuntu okugamba nti mubesebese abantu bange comfort ye my people era summary eggulawo wiiki naye nga kumpi ekwata ku lesoni yonna yabadde mu baana abalina oluzungu ku Friday kasamala akali ku Friday kasamalayizinga bulungi nnyo
kali wansa okagamba nti summary. When God's people forget him and take his blessings for granted, he reminds them that they are accountable to their covenant with him. Okayina mulugana abantu akatonda bwebeerabira bwebamwerabira ne batwala emikisa gy'abawa mu ngeri gye baagala bo abajjukiza nti balina obuvunaanyizibwa mu ndagaano awamu naye mu kusaasira era abalengeza ku mbeera yaabwe n'abalabula ne kubizikiriza ebiva mu kulekawo obukuumi bwe era n'abasaba okubamukkirize abawonyi era abalongoose. Lesson yaffe eggulawo ate ethimu ya Isaya yonna. Taking his blessings for granted. Emikisa gy'atuwa eriyo lwe tekigalabanja. Nti kitwala nga gye tuteekwa okufuna obufunyi egiri awo. Naye takoowa kutujjukiza n'okutulabula kye kitabo kya Isaya. Ebimpimpi ebikwata ku Isaya bye twafunyeewo bye bino. Ndowooza okubitegeera obulungi. Kale katusooke tugire mu kizinga tetusomye. Isaya mutabani wa Amozi. Kituufu. Obwanabbi abutandika mu mwaka 74. N'abubeeramu okutuusa mu mwaka 1681. Gy'emyaka 6 ng'ali mu buweereza. Teyafalumbe. Kirowoozebwa nti Kabaka Manase, Kabaka wa Isirayiri omugwagwa atalina magezi eyagwa nayonooneka ennyo ye yamutemula n'amutta. Yali musajja mufumbo. Mukyala we nga bwe tunalaba oluvannyuma k'eyo yali nnabbi. Naye yali nnabbi ne bazaala abaana babiri, Yasubu oba Jeshobu ne Maheu Shalal Hashbaz. Amanya ago galina amakulu nago tujja gatuukako ng'essaawa yaga etuuse. Nabbi Isaya ekitabo kye kyasooka okuwandiikibwa mu bitabo bya bannabbi. Nabbi Isaya bwe yabeerera nabbi, obwakabaka bwa Bwasuuli Empire bwe bwali bumaamidde ensi yonna. Obwakabaka obukambwe nga buli ku ttoopu y'amaanyi gaabwo, Isaya we yabeerera nabbi. Ebyembi mu ggwanga mu bwakabaka obukambwe obwenkanidde awo nga buli kawanga katonotono nga Isirayiri we keetaagira obuyambi. Ate Isirayiri ne Yuda we baagwagwawalira ne bakamala ne bagwira ddala. Empologoma ebali ku mutwe, obukumi waabwe bwokka bwokka bwe balina ne babulagajjalira. Isaya Mukama kyava amuyita okulabula. Isaya w'abeerera nabbi, Isirayiri ng'amaze okwekutulamu ebitundu bibiri, amwange ebika 10 nga bikoze Isirayiri mu North, ebika 2 nga bikoze Yuda mu maserengeta. Ye yali nabbi mu Yuda ow'ekyemanga. Obwannabbi bwe yabuweerereza mu bakabaka bana era ajja kubatonyonyolako awo. Bakabaka bana mu kiseera kye kimu okumanya embeera zaali mbi nnyo. Mu kifo kya nabbi omu, Katonda yaweereza bannabbi basatu. Mika ne Koseya. Wabeerera nabbi Mika ne Koseya. Nga nabo bannabbi. Kaakati nabbi Isaya ye nabbi Katonda gwe yabikkulira ebigenda okubeerawo nga tebinnabaawo ebisinga obungi ebikwata ku mulokozi alijja. Masiya era ye nabbi akwotingibwa ennyo mu ndagaano empya ng'asonga ku Yesu. Ne Yesu yennyini bw'ajja akwotinga nnyo nabbi Isaya.
ekyokulabira ko twagadde okujjayo nga 2-3 ebyabadde mu nyanjirira twagadde okujjayo nga 2-3 Isaya 7:14 Isaya 7:14 yagambye bw'ati kale mukama ye ku bubwe aliba wakabonero omuwala embeerera aliba olubuto n'azaala omwana w'obulenzi era mutuuma erinnya Emmanuel. Tujja kuddayo tukisange mu Matayo gye tutaasome kati nti nga Isaya bwe yakiragula kuzaalibwa kwa Yesu bwe kwali bwe kutyo. Emmanuel amakulu gakyo nti Katonda ali naffe. Mu Isaya essuula 6 essuula 9 oliyo olw'okutaano 6 oba n'olw'omusanvu. Olunyiriro olw'okutaano lugamba nti ebigatto eby'abaserikale abaasaatuuka okulimba era n'ebyambalo ebikulunguddwa mu musaayi birifuulibwa enku ne byokebwa omuliro. Kubanga omwana atuzaaliddwa ffe, omwana ow'obulenzi atuweereddwa, anaabanga omusuzi waffe, aliyitibwa wa kitalo, muwi w'amagezi, Katonda ow'obuyinza, Kitaffe ow'olubeerera, omulangira w'emirembe. Isaya nabbi asookera ddala okwogera ku Yesu omwana atuzaaliddwa aliyitibwa omuwi w'amagezi aliyitibwa Katonda Kitaffe, Katonda ow'obuyinza, Katonda ow'obuyinza, Kitaffe ow'olubeerera, omulangira w'emirembe. Ye Kitaffe, ye Isaya nabbi asooka okwolesebwa nti omwana ono ate mu kiseera kye kimu Katonda yennyini. Katonda. Olw'ensonga eno bw'ogenda okutuuka mu Isaya gye tutaasoma olw'obudde, Isaya 5:3-5 ng'ayogerebwako nti ebiwundu bye bye bituwonya, emigo gye gituwonya. Isaya 5:3-5 wamala galusoma. Isaya 5:3-5 banaye Bayibuli gye nsomye olwaleero yenu ey'Oluganda. Kyokka yateekebwako ebiwundu lwa kusobya kwaffe, yabonyaabonyezebwa lwa bibi byaffe, yabonererezebwa ffe tufune emirembe, emigo gye yakubibwa gye gituwa obulamu. Olw'okulagula ebintu ebiri so specific so clearly abasomi ba Bible ni ba theologians kyebava bayita Isaya the gospel prophet, nabbi ow'enjiri, kubanga enjiri yonna kumpi yatuukirira mu kitabo kya Isaya n'ebirala bingi byeyalagula. Ekyokulabirako ekimu mu Isaya 4 gye tutaasome 2:8 okutuusa mu Isaya 5:6 yayogera ku kujja kwa kabaka kkulu alisumulula Abaisirayiri okuva mu bunyage ng'ekyabula emyaka 15 n'abiragula ne bibeerawo. Ab'omulembe guno ba critical scholars webagambira nti tekisoboka ebintu bino ebiyitibwa ebya Isaya. Isaya yalimu emirundi 2 essuula esooka okutuusa ku 3:9 ng'ayogerako ku Isirayiri n'okubonaabona kwe nakinakiino n'ebibonerezo ebyamweebwa olw'obujeemu. Oyo Isaya yali mulala bwe boogera ono agambibwa nti Isaya eyalagula okuzaalibwa kwa Yesu nekuba n'alagula okujja kwa kkulu nekuba ateekwa kuba Isaya wakubiri. Naye bano abaagala okunyiriza bano abawandiika Bayibuli nebamugatta ne bajja mu Isaya ki omu ne bamuyita Deutero Isaya. Abo be bawakanyi be bagezi bannaffe abaasoma, naye Isaya ajja tulaga olunyiririmu ng'ayanjula nti nali nabbi mu mirembe gya kabaka gundi abaaliwo bana
naba malayo ebibi mpimpi bitujja okwanjuza ku Isaya akati sebo mutandike lesson ni yatandike olwaleero eriko omuntu okugamba nti omutawaana ogw'okwemanya ogw'okumanyibwa omutawaana ogw'okumanyibwa omutawaana ogw'obutamanya kyoli ekyo noza kisingako kokatuno crisis over identity omutawaana ogw'obutemanya kyoli kijja kujayo amakulu nga tugenda mu maaso nti bwe wali obuzibu bwa Isirayiri obutemanya kye bali ndowooza sebo wandisoose n'otusomerako enyiriri ezisooka nga tetunnaba na kusoma kanjula olunyiriri olw'okujjukira lwo lwayogedde bweru ti emu kumi na tujja kulusanga tululeke tululeke naye tusomere enyiriri ezisooka nga bbiri ssatu olunyiriri ezisooka zigamba nti buno bubaka obufa ku ggwanga lya Buyudaaya n'ekibuga Yerusaalemi Katonda bwe yawa Isirayiri mutabani wa Isaaya mutabani wa Amozi mu kiseera eky'obufuzi bw'abassekabaka ba Yuda banu Uziya Yotamu Ahazi ne Ezekiya Mukama yagamba nti gwe eggulurira bakabaka banu Isaaya bamenye kweyabeera mulungi olw'osooka n'olw'osooka kikulu nnyo fe abasoma obusomi tetutera kusanga bampaka abo balugezigezi abo naye just in case obasanze luno lwe lunyiriri lw'olina okukozesa Isaaya yakubuulira nti yaliwo mu mirembe gya bakabaka bali abamanyiddwa obulungi emyaka we baafugira we baava ne we baakoma weyabeerera ki weyabeerera nabbi ekirala ekyongera okukakasa kyekitabo kyabassekabaka ekyokubiri essuula 15 okutuusa ku ssuula 2 mu nnyiriri ezo ezoogera ku bakabaka bano zikutegeeza nti ku mulembe gwa kabaka Yotamu Isaaya yakola kino Isaaya yagamba bw'ati kabaka gundi Isaaya yakola bw'ati ne kabaka Keezeekiya muhistole mu ebiri otegedde n'ebyomumirembe essuula 26 okutuusa ku 32 n'olwekyo bano abaagala okujeregajerega n'okukyusakyusa ebyawandiikibwa kino kibajjawo kakati sebo somoli olumu olwokubivuga Mukama yagamba nti gwe eggulu wulira naawe ensi tega okutu wuli owulirize kyeŋŋamba abaana be nayola ne mbakuza banjeemedde ente emanya nnyiniyo n'endogoyi emanya ekifo Mukama waayo waagiriisiza naye ab'eggwanga lya Isirayiri okumanya kwabwe tekutuukaawo abantu bange tebalowooza olwokuna zikusanze ggwe eggwanga eryonoonyi abantu abeetumyeko ebibiri agambye atya omwanjuzi wa lesoni yagambye atya yakozesa kyakulabirako ki kubutamanya obwo kya Isirayiri ku kizibu ky'abayisirayiri yakozesezza ebigambo ebiwerako mubaddemu ete mubaddemu endogo ekyente mu Ireland okuba obufunda teziriira wabuwaazo naye wezimala gye bazituta okulya ziddayo waabwe nga tekuli mulaalo zeetwala mpola naye nezimanya gye ziraga ewaffe mu kika ky'enjovu abeesigalya ntambi tulinamu sensalire ono baamuwanga ente twalina ente ya kabaka nga bagiyita mugumba nga yeekulira ekiraalo bwakyanga enkya omulaala akyalina byakola n'okulembera ente nezitwala empaka bula nezirya ku lusozi lwendwali lunene nnyo lukadde lulya nezimala okulya empaka bula mugumba n'azikomyawo nezidda waka tekuli mulaalo bamuyita n'okuyita mugumba nayanukula n'ente emanyi ewaabwe waayo ne mukama waayo nemumanya yaleesa yakulabirako kyakaana akaana kabadde kiwuzi
Mwana ono nti bwabula kunyina. Atandika okubyanga nokaba. Naye abakyani bwanga bayitirivu abatuddaawo. Asobola okumanya maama we. Midoozi lye ng'alimanyi. Alimanyi. Teyeetaaga kumutwala omumutuuzeeko butuuza. Naye ekizibu kye kyali ku Isirayiri. Isirayiri yo nga temanyi mukama waayo. Tamanyi yagisaawo. Abaana tubange tebamanyi. Manye kwabwe tekutuuka. Naye kisoboka. Obanga ente. Emanya mukama waayo. Nene bwe emanya waabo waayo. Mm. Obanga omwana omuto. Mm. Amanya nyina n'eddoboozi lye. Kisobokera ddala Isirayiri ne Yuda obutamanya. Waliwo ne keyasembyeyo yo nako. Nagaana n'okulowooza tebalowooza. Obutamanya buno tebube bugenderere. Bwerunana tusoma lesson tujja kiraba. Tujja kukiraba. Akati katusooke ndowooza kiri ky'obadde oleeta eky'olunyiriri oluddako ng'omaze olwokubiri. Tugenze ku Sunday wagamba nti wulira eggulu naki? N'ensi. Wulira eggulu n'ensi. Lutusomere tulabe. Zikusanze ggwe eggwanga eryonoonyi. Abantu abeetumyeko ebibi. Olwokusatu. Olwokusatu Almaya. Olwokubiri lwadde lugamba Mukama yagamba nti ggwe eggulu wulira nawe ensi tega okutu muwulirize kye ŋŋamba abaana be nayola ne mbakuza banjemedde. Eggulu alijuliza. Ajuliza lyaki? Lirina amatu. Ateekesaako sira. Eggulu kasookedde nga lyatondebwa gy'emyaka kati nga kakaaga terikyuka. Litambulira ku biragiro bya Mukama waalyo. Enjuba we yateekebwa ne kaakano weeri. N'omwezi we gutyo n'emmunyeenye bwe zityo. Naye abantu Katonda bye yatonda mu kifaananyi kye. Bo bajeema. Ne buli omu n'atambulanga bw'akola ki? Nga bw'ayagala. Kati eggulu bw'aliyita okubeera omujulirwa. Lyo liri consistent. Ya. Ekyokubiri soza agambye nti kusisaako ki? Mwoyo. Kisira. Essira lino kino kyakozesa kyakozesebwanga nnyo mu kiseera ky'Abaisirayiri ekyo. Abaisirayiri abafuzi abannamawanga abafuzi ng'abakiiti baakolanga endagaano ne be bafuga naye nga be bafuga bwe basalawo babeere n'emirembe n'abakiiti nga bakola endagaano nze afuga nja kukola bino nja kukuuma nja kugaba emmere nja kukola biri gwe onookola ki nja kuwanga omusolo n'empooza n'envujjo n'okugondera ebiragiro n'okwekalakaasa nga bamala nga balayiza bakatonda baabwe nga bajuliza ng'oli bw'ajuliza twalaba na baana baffe wano omuntu nga ayagala okukakasa nti kyayogera g'emazima atera kukola ki alayira amazima ga amazima ga mukitooke kyagonja Katonda yabigaana lwa nsonga bwe tumala okulayira bwe tuti ate twegaana ate tubyerabira ate twefuula n'abigaanira ddala naye yali Katonda nga tasobola kulayira mu bakatonda nala
muri bagongolovu alioka amale yobu bibu abubu na abate abani ki chechiri mnyiriri ororovu okusoma ebigambo Isaya byakozesa okunyonyola embeera y'abantu byonna bya njawulo nga buli ngangona alamiriza abaana bajembo bafaanana ebigambo ebyo lesson yabinyonyodde bulungi ekigambo ekisooka mu lunyiriri olwokubiri tebayise bajemu tebayise bajemu ekigambo kiri pasa okujema kakati nababuuzizza ekibuuzo nga tutandika wali ningamba nti obanga ente emanya gyeva n'endogoyi nemanya ewaabwe waayo ne mukama waayo ne bibyono n'amanya eggwanga eddamba mulema mutya okumanya Katonda wammwe obutamanya buno bugenderere tukiyita kisozi yabadde nga yagala okwanukula sebadduka naye bwe baako n'ekirowoozo nokwate tebakola beeno okituwa how can they not know nze musoma ndowooza nti obulamu bwabwe bwe butambulira ku kwegomba kwabwe nga bo wabaawo okuwugulwa ntandika okutunuulira ebiringa ebinsanyusa ebiringa ebinkolera nze okwegomba kwabwe kwatandika okubavuga kubanga okwegomba bulijjo kwekutuvuga gye kukutunuza gy'otunula kakati balina bye baatandika okutunuulira nga birabikanga byebikulu ne bakyukira ne babanga abakubye Katonda omugongo nze bwe ndowooza naye nga bakimanyi ndi gyali baali bakimanyi ge mazima kubanga awo n'osoma Isaya yenna bye bakola biraganga abamanyi baraganga aba n'olwekyo ekigambo bujeemu kituukirawo bulungi rebel revolt pasa nti Katonda tumumanyi gy'oli naye tetukulabawo kyemba numiriza tetukulabawoubabanga abamulabyewo nebakola ekiringa ekimusanyusa gyetujja kubanga bavunaana bibiri kino kyekisooka muli bagweyufu muli bajeemu omuntu omujeemu akumanya nti woli twakisomyeko mu Samwiri ekyolubereberye essuula bbiri olunya olw'ekkumi n'essatu nga abaana ba Eri mukama nga tebamulabawo bamanyi gyali bakola mu kifo kitukuvu saddaaka ze balya yeyazibawa naye nga tebamulabawo ekizibu awakumujaali mungu ekigambo ekyokubiri kyabadde hata mu lunyiriri olwokuna oba mu lwokuna mu luganda yagambye atya mu lunyiriri olwokuna yagambye zikusanze gwe eggwanga eryonoonyi abantu abeetumyeko ebibi bazzukulu b'abakozi b'ebibi abaana aboonoonefu committing sin abantu abatakola bituufu mu lunyiriri olwo olwokuna mwakozesa n'ekigambo awon ekigambo awo nikitegeeza bagongo bavu naye baagala okukola ebituufu tebasobola bikola ki kubikola ogenda okumaliriza nga tufunye abantu abaava ku mukama ne bagwa ekibiina ekinyonyolwa nga nkisoma mu lesoni yange sin is described here as the act of abandoning the Lord nga sozi bwe yagambye and it brings about rebellion obujeemu bad behavior empisa embi wrong acts ebikolwa ebikyamu guilt omusango mu mutima byonna ebyo yembeera gye baakola ki nalyokaga nti ente emanyi nyiniyo n'endogo emanyi nyiniyo naye abantu bange tebakola ki tebamumanyi ekizibu ky'obutamanya Katonda obutamanya buno njala tubwawulemu si butamanya nti tebamumanya naye waliwo ekigambo yada okumanya mu bayibuli muno nga kikozesebwa mu Greek oba simanyi bulungi kikozesebwa oba ginosiko oba ani naye nga
Yohana 17:3 agamba nti buno bulamu obutakola ki? Obutagwawo. Okutegeera. Okutegeera. Bwe Katonda omu. Waliwo okumanya. Kwomanya Katonda. Naye nga okumumanya okwo kulina kye kukola ku bulamu bwo. Waliwo okumanya n'okutegeera. Bano babumanyi. Naye okumanya kwabwe tekubayamba, tekukyusa bulamu bwabwe, tebafaayo. Tebamutegeera. Mubujjuvu. Tebawa excuse, tebamutegeera. Tebamutegeera. Bamanyi. Naye tebamutegeera. Era ekiseera kino mu nsi muno mwe tuli. Nafe kye kitukozesa ebibi. Waliwo abamanyi Katonda, leero Katonda akola n'ebyamagero, naye nga tebamutegeera. Bwe mugamba bwe mutyo, mumanyi nti tudaye ne mu lusuku Adeni. Netugamba nti omukazi kawa yali amanyi Katonda. Naye tamutegeera. Singa yali amutegeera yandisinziddewo okugenda okukola ekikolwa ekifaanana bwe kiti. Nga tasoose kugamba sitaani nti kangende neebuuze. Kituufu. Sitaani yajja atya n'akugamba nti Katonda mulimba wankwe. Bw'agaba agabisa ebiri akuweesa guno akuggyisaako guno. Bw'oba omutegeera lwaki tugamba nti nga kasookedde embeera leero sinakiraba. Waliwo okumanya okukyusa empisa zange attitude yange eri Katonda bano kye bataalina kakati eyo mande tugimaze sande tugimaze tugenze ku mande balina ekizibu ekirala emikolo emivundu va ku lwekkumi Mwuriye mkama chagamba mwabakulembeze ba Yerusalemu abalinga abe Sodoma mutegama tumwe abantu abalinga abe Gomora mwuriye byo Katonda waffe byabayigiriza mukama agamba nti ebitambiro byammwe bingi binga saaki olwekuyo kutandikidde yesebo abantu bala bafananya nani Sodoma ne Gomora wewe yabugeredde konti mtu gonna guvunze Nyugulu wa msambu wano. Nyugulu wa msambu. Mtu mkumu kundu. Lwa kutano, nyugulu mkaga. Lwachi, mwongere kubaba jemu. Mwagala mwongere kubonereze buwa. Israeli, omutwe gugona gujudebi undu. Omutima gugu gunafuye. Okuva kumutwe kutuka kubigere, toina okatundu kalamu. Ojude. Ebinubule. Ebiva mu bujeme. Ebikalabule. Nebiwundu Nebiwundu. Ebiwundu byo sibinaze. Wadde okusibwako akawero. Werekerera. Embeera gye bali mu mbi. Spiritual embi nnyo. Mulesoni yaffe yabadde annyonnyola nti spiritual condition eva mu bibiri eby'obujeemu eby'obuwambaavu. Akati genda ku lwekkumi. Kuva ku lwekkumi okutuusa ku kumi na ttaano. Mwuriye mukama kyagamba mwe abakulembeze ba Yerusalemu abalinga ab'e Sodoma mutegama tumwe abantu abalinga ab'e Gomora mwuulire ebyo Katonda waffe byabayigiriza mukama agamba nti ebitambiro byammwe ebingi binga saaki neetamiddwa ebitambiro ebyokebwa eby'endiga ennume n'amasava ag'ensolo zammwe ensava ezasava Saagala musaayi gwa nte wadde ogw'endiga n'ogw'embuzi ennume. Ani yabalagira eky'okujjanga obuzzi okulabika mu maaso gange nnyini okulinnyirira empya zange. Temwongera kuleeta bitone bitaliimu makulu. Neetamiddwa obubaane bwe munjotereza n'embaga zammwe ez'okuboneka kw'omwezi. Ne sabato zammwe era n'okuyita enkuŋŋaana sisobola kugumiikiriza nkuŋŋaana za ddiini wamu n'ebibi nkyayira ddala embaga zammwe ez'okuboneka kw'omwezi n'ez'ennaku zammwe enkulu mbyetamiddwa nkooye okubigumiikiriza ekizibu ekisoose tukirabye ebibi eby'enjawulo ekizibu kyabwe ekyokubiri kizibu ki ekizibu kyabwe ekyokubiri
kwe kuba ntiba kuwate hivi neba wayo evitambiro babi wani nga babi wakatonda nga bali nga babi yewela yubo wala zama nyini babi yewela yubo benyini njala tutereza kantu kano kubanga kakulu abantu bange ente emanye nyini yu nendogo yi emanye chisubu chayi na ye na ye abantu bange tiba manyi isi ayite manyi teba mumanyi sikubanga teba mumanyi chiche kila ganti teba mumanyi tijari bawayo bie bitambi lo bie bawayo sadaka bako lebi la ganti balibu mu balimu ye neenga ndoza ebikolwa ebira ebikivamu si bikontana akati awabaddo ka lesson yakali very interesting sadaka ni yaziragira Katunda yinyini. Sabiti ania ziragira. Katunda yinyini. Ania walagira wakusaba. Katunda. Ye katunda. Uwachi katunda yomu abagami iti sabiti za mwe. Koi sabiti za mwe. Sisa agala. Balineza abwe. Zifuka za abwe. Kakati. Webate kakobu kolobero. Na ama jorobero. Kusabiti. Elani wazi ukolera. Nemune kakato kuchirina. Nti sabiti nefuka yiyo nga goje ojikwalira ko nga bokola chi nga boyagala ati fetu eriwo kulwange senze kulwayo nyinyo ali tebamutaddemu bamujema bamujema akati bamujema nga zifuka zani zizabo kakati tekitegeza kakati nti sabiti katonda yazijjawo kubanga tezichaina makulu bwesome chandi kwecho sabiti nengama nti zavao ne sadaka zavao toba mutufu siwa mutufu mungole ndabe chiri mwino sicha ya galabinta mie sadaka afiza mwevi chiri chiri mwenji jao ni mkusomela ni kukanti kakati wa sabu ni manyabu sabi itizi noza guwao siwa mutufu saba duha elanda nanti mwisaya mwenyini omu mwachogira kwa mwisaya atano mwunaana ndi ndi bwe muna jange bigere bya yes akola kola wate ayanira omukwano gusu guli nya wa guru na adamu na akola okuyita Isaya 5:8 nya 16 agamba empera yo kuma sabato mukama agamba nti bwe muna akomanga sabiti na mutajikoleranga ko byamwe bye mwagala Nene abo nakuru wangu lutukuvu. Eyo sabiti yani kaogera olundu we. Eri yeye. Nabali bali ne abo. Nabali bali ne. Jaurochi. Kisha chijifure yeye. Ejifure yeye kwe kutambula nebiragiro bia jiteka ku. Oza. Abali sayo. Ani yali abasigo kutambulira ku biragiro bya sabiti. Nana bo bali batadde ko obukolobero obwabwe. Na uba ite ba mutege sabaduka ya tuwa de correct answer ya gami nti nja ulo sabiti iye abera mujikuma with him in mind ilie ya mwe iliko tu obukolo vero wa mwe namba tunde mbate mutadeko obukolo vero vlala nenga yeta limu temumu manyi temutambula angabu ya buya ya gara kutambula iyo si iye Osobola okubeera yo neeza mmwe. Ya, kituufu. Ninaba Oluganda abambuzizza ekibuuzo mu wiiki eno. Waliwo Oluganda yambuzizza ekibuuzo. Ng'ayagala muyambe ne Bakolosayi 2:16. Bakolosayi 2:16. Is the same problem ng'eno eri wano. Sabbiiti ezoogerebwako zaali zaabali. Omuntu aba nenyanga olwa sabbiiti n'emyezi egikola ki? Lwale tewalanga wo abanenya olwebye ebifa ku byokulya ne ku byokunywa oba olwebye ebikwata ku nnaku enkulu ne kuboneka kw'omwezi wadde ku nnaku za sabbaato ebyo byonna kifaananyi bifaananyi ekyebyo ebigenda okujja kakati buddayo mu linnya olusuula yemu musuula yokuna olunyira olwokuna ekyo kibategeeza waleme okubaawo ababuzaabuza ngakozesa ebigambo ebisenda senda nolokutaan ne wakubadde nga siri nammwe mu mubiri naye ndi wamu nammwe mwoyo
era nsanyuka okulaba nti mutebenkedde nga muli banywekiriza mwekuumenga walema okubaawo ababuzaabuza n'abafuula abaddu ng'akozesa ebigambo eby'amagezi ag'abantu obuntu agatali munsa era ag'obulimba abantu ge bayigiriza nga bageesigamya ku buyinza bw'emisambwa so si ku Kristo. Tolabaawo kyekiri mbakolosaayi kyekiri mu Isaaya. Omuntu kyangu nnyo okugyawo sabbiiti mu Isaaya kubanga Mukama agigambye nti sizaagala zizammwe. Ne mbakolosaayi bano baagamba baali babuzaabuza bayigiriza byabwe. Pawulo kyabaga nti omuntu ababuzaabuza nga wadde n'ekituufu naye nga tekigyawo sabbiiti yo bw'eba ekoleddwa mu Kristo. Isigalawo. Isigalawo. Tuludde nyaawo. Tugende maaso. Bano baalina ekizibu bya mirundi. Naye tetuyinza kuvaawo nga tetwebuuzizza. Tuyinza okugwa mu kizibu ekyo ku mulembe guno. Ekya dry rituals. Emikolo emikalu b'enwa. Weekiri. Emikolo emikalu b'enwa. Gwe mugumiza nnyo. Omanya otya nti emikolo gye nkola mu kkanisa. Sabiti kubatizibwa kusembera biki mumanya mutya nti mu kanisa yaffe bitukola si bikalu si dry rituals ng'oli agambye nti ne bwe musaba nze sikyawulira saagala neetamiddwa I don't want any more okakasa otya nti tonnatuuka awo sabo obuzibu kaleka mu banga obuzibu bwetulina ne mu kanisa n'emikolo gye tukola olunsi gibeeramu okwekkiriranya abantu nibategeere ekituufu ekyokukola naye ne bekkiriranya n'ebirala n'okwambala obwambazi mu kanisa wera okusanga nga muli yekkiriranya buki sabo emikolo giyinza okubeera nga mikalu ngwangwalu nga tegiri emwani Yesu kakati noonya tuwadde ekipimo musuula mu nyiriri olw'ekkumi n'omukaaga n'ekkumi n'omusanvu mu Isaaya yatuwadde ekipimo nsoma tandikire ku lukumi n'ettaano mpaka ku lukumi n'ettaano n'olwekyo bwe munaagololanga emikono gyammwe nga muliko kye munsaba sijja kubatunuulira era ne munaasabanga okwenkanawa sijja kuwuliranga kubanga engalo zammwe zisaabanya omusaayi munaabe mutukule mukomye obutali butuukirivu bwonna bwendaba mukola mulekeraawo okukola ebibi muyige okukolanga ebirungi mufube okukolanga ebituufu mugololenga mugololerenga abanyigiriza abalala mulwanirirenga bamulekwa muwolerezenga bannamwandu mugololenga abanyigiriza abalala waliwo abanyigiriza bannaabwe kakati kino kituwa balansi ekyali kibulamu empty rituals envundu kwe kugolola emikono ng'osaba emikono gyegimu gyegitta abantu mu luguudo negiwa omusaayi ate bwe gimala ate n'otuyita ati jangu tusikole kijangu tusabe that's not fair nemujja mu kanisa netujja okusaba mulimu abafa enjala mulimu abafa nakiki tetubafuddeeko bannamwandu bamulekwa bali omwo teri afaayo naye ffe tuli mukusaba ebyo byatabeeramu ebyo ebyo bye bisobola okubeera ku mulembe gwaffe guno oguli veeruyo insensitivity lack of kindness lack of mercy lack of justice awo ffenna we tukwatirwako awo waagambira abayifalisaayo nabaga nti muwa ebitundu by'ekkumi ne ku doodo ne ku nabbugira ne ku ki ebyo mwandibikoze ne muterekaayo ensonga ezisinga obukulu ez'amateeka waliwo mu mateeka ensonga ennafunafu n'ezisinga obukulu n'azoogera mercy and justice kansomeyo bw'oba tolina kisa
Uyagadu kusoma yoko. Kansoma yoko katuna. Mataya satu, abiri musatu, wabiri musatu. Agama, ntiba kusa mwe. Aba nyonyo ziba mateka na bafarisayo. Muliba kubona abona. Kubanga mwe chimwe che kumi. Nabuli chika cha mudo guunyisobu lunje mva. Nemuleka yoko kutukirizo kwenkanya. Echisa, noku kiliza. Ngaate biebisi ngobu kuru mateka ga katonda. Bi erichi? Echisa. Nobwenkanya. Echisa, noku kiliza. Nobwenkanya. Biebisi ngobu kuru mateka ga katonda. Bino bite koku kole buo, nabili. Tebile, mbile moku la gajari. Nte kukasa makomo luzungu. Kubanga? Mo. When a garment, you hypocrites, you give a tenth of your spices, mint, dill, cumin, but you have neglected the more important matters of the law. And so, there is a single Kuru Mateka, Yekatunda Sako, was never a Mayanti. Justice, Obwenkanya, mercy, Echisa, and faithfulness. Okukiriza. Binebera mutima gu. Umutimu gulina justice obwenkanya okugamba nti kino sija kikola oli kubanga nange saagala bakinkole masi omutima ogusaasira ogula obwetaavu ogulina gubako kyekukoze faithfulness obwesigwa nga ne bobeera bw'omu osobola okubeera omwesigwa bwe bitabeera mu kkanisa newanika emikono obwesigwa tuvuddewo tugenze ku saawe tuli bubi the argument of the song I hope so. Isaiah Kuminamanana. Amaze Okubawa Magazi. The Chiba de Suvi. What I go with our own answer visa. Kubako miyao. Kubanga. Gumazo kurago ubi ateno mungama. Likida au. Mkule buwe mti nebuwe mti. Kira ganti achayi na Yesu. Genda kumuna mnana. Mkanga gama antikali. Mujete sefu. Mujetu tese. Tukanye. Evibili ya mwe. Nevina baby miufu ngo msai. Njia kubinaza mutukule ngo mzira. Nebina babi alanji miufu enkwafu bina ya muka nebiba bieru nge nyange mujetu kolechi tutese soza atadoko na akabone raka aka na ye mure blania nechifana nchanja uloko sukufula batese kumeza olesechi echigambo kili ni waka. Ekigambo ni waka kitegeeza mujjetu oze. Kaguli ku kaguli. Naye ne wankubadde kirabika ng'ekitiisa. Kikulaga kifaananyi kiku Katonda ayita abantu bajje bawoze. Ndozaagala okuggyayo ekiri ekyo obwenkanya. Obwenkanya. Obwesigwa. Obwesigwa ekisa. Ekisa. Katonda chaka wansi chinkani dao. Kamu. Mampita tukene tuoza na ye. Akati kubwe wana jio kuoza. Mwasu vila kuoza chi. Mazo kubalaga. Muli bajemu. Muli niwak. Muli awon. Muli nakani. Edini ya mwete muli magezi. Akati mujemu irwaneko. And vindicate yourself. Na inga mbutufu wakienda kuuza achi. Tewali wali cha kuuza. Kutunula butuza. Tewali cha kuuza. Isaye na mtegira anga bubi. Na inga je mtegira na yonja kala yo. Mje tutese fena. Nze inga bututesa. Nze mule tila vizi bubi ange. Nze sebo ndi bubi. Nena mabanja. Nena kani. Tutese fembi. Yes. Na ye context je tulimu. Nene nyo kusinga ebyo
ibieta kubweta jango mbulile nze ntude nze akutegera mutima akutegera ntambula nkwerude oli muvundu okuva ku mutwe mutima gwonna temuli nange ntunulira ondabe oba siri mwesi gwa gyoli webale nyoleza akantu ako webale nyoye kiki ekirala oba mbadde sifaayo ku bulamu obwo kiki esikoze oba siri nakyo awo kakati bagenda okumaliriza nga tebalina kye bajja kuwoza bwe banaabaamu amagezi bajja kutegeera butegeezi mbeera yaabwe nti mbeera yaabwe nki nvundu bwebe envundu enkyamu abategedde ekyo soma olunyiro oluddemu mukama agamba nti kale mujje tuteese tukkaanye ebibi byammwe n'ebinaaba ebimyufu ng'omusaayi nja kubinaaza bikuleewo omuzira amiina n'ebinaaba bya langi myufu enkwafu binaayamuka ne biba byeru ng'ennyange amiina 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 kakati muleesoni muno yaggumiza nnyo n'agamba nti abaana olwo tuba tuli ku lunaku ki tubadde ku Tuesday tubadde ku Tuesday ensonga ey'okusonyiwa n'olwekyo balina essuubi tusomereyo aka Isaaya 42:22 Isaaya 42:22 42:22 agamba bw'ati ngezeewo ebibi byo ne bivaawo ng'ekire n'ebyonoono byo ne biggwaawo ng'olufu komawo gye ndi kubanga nnakununula komawo gye ndi ngira eddoboozi eryo nnakununula ekitegeeza obukambe buli bwonna obwedda bwayogeza ng'anoonya kubakomyawo mukomeewo gye nkola ki ngaabe mukwano tugenze ku Wednesday to eat or be eaten soma 19 asatu mumu 19 olwasatu mumu bwe munaamanga abagonvu era abawulize munaalyanga ebirungi ensi yammwe byebabaliza naye bunaajeemanga naye bwe muneeremanga ne mujeema munattibwanga nze mukama nze nkyogedde soma genda maaso ekibuga kyali ekisi oba katusooke tutereezaako akukategeeza ki agambye nti mujje tuteese oba mujje muwoze mulete ensonga zammwe ani nga bazze okuwoza ayinza okuwoza n'avaayo nga talina musango kuffe mpawo n'omu naye ayina solution fena nga tulemeddwa nja kubyoza nina amaanyi agabyoza bitukule bibajjeko naye byani byanaayoza ebyoyo akolaki akozaatya anaawuliranga naaleka ebyonoono bye ate bwe mbireka anaanaazaaki anti olwedde byakolebwa dda kyakutegeeza nti bwanaaza bima kuddayo ate kwevulunga kansome bwe munaabanga abagonvu era abawulize munaalyanga ebirungi ensi yammwe byebabaliza banaaza nze engeri gye nkitegeddemu musumba nti katonda wamala okunvunaana biri nenzikiriza kituufu kukoze ki kunsinze naye siina maanyi gakusobola kukola ki kwenaaza olw'okuba bwatuyise mujje muwoze akimanyi nze sobola kuwangula kituufu yambadde solution mu lunyiriro olwo nnyini ebibi byammwe nenaaba bikoze ki bitwakadde njabyoza bibeere ng'omuzira akimanyi nze kulwange siina
solution nina kukiriza nti vivambu na nabitufu nuwecho ugomvu uvisoka sibu wakusoka kwelo na kukweyoza niyo kugama nti tata njibubi bwenti wifana na bwenti wenzize muna agona nga muna aliange vilu nje vyaji nebiesi na ye muna ajema nga muna alibu wanga na ichitala uengulize chivuzo ntibani bana anaza beba ulize beba ulide rara gonfu abategede mbira ya abategede mbira ya uwa mbira kujibwa na ichitala eat or to be eaten we mtuga Wednesday ya chitufu agonda bajja kunaza gubana aziza na atukula ya juu kulia ibirunji ya VNC aganye suma yungi lako olabili ugamba mtina ye bomunere manga ne mjema munatibu wanga nze mukama nze nchogede echivuge chari echesugwa nga chifuse ngomu kazi omwenzi ede chari chijude mwa abantu abago belirango wengkanya elaba akole ange bitufu kakati chilimuba temu Yerusalemi wali wa muwendo nga feza neka toliko kyogasa olingo omwenge ogutabuddwa mu amazzi abakulembeze bo bajeemu era mikwano gy'ababbi abakulembeze bo bajeemu era mikwano gy'ababbi bafa ku nguzi na kubirabu ebibaweebwa tebafaayo kulwanirira bamulekwa wadde okuwuliriza bannamwandu bwe baleeta ensonga zaabwe kale mukama afuga byonna nannyini magye omuzira wa Isirayiri agamba nti njakuwolera eggwanga kummwe abalabe bange muleme kuddayo kuntawaanya nja kubakolako mbasengejje ng'ekyuma bwe kisengejjebwa mbamalemu obukyafu bwammwe bwonna nja kubawa abakulembeze n'abawi b'amagezi abalungi nga bali be mwalina edda olwo Yerusalemi kiriddamu okuyitibwa ekitukuvu era ekyesigwa wakati awatujawe nsonga bili esoka agambi nti bwe muna agonda muna alia bwe muta agonde mujja kuliibwa ekitala question is lwaki tatadde omi position ya kusatu ziri bili zoka tewaliwo middle ground tewaliwo compromise tewaliwo nampa wengwa bwoba togonze ojja kuliibwa bwona ogonda ogenda wa Katonda solution zino aba Katonda ebbanga lyonna atambulidde mu mbeera za mirundi ebiri Adamu bwe yagaana okugondera Katonda yali kiregeza agondedde Setaani tewali middle ground tewali ekyokubiri kyayogedde ku ndagaano ezaakolebwanga mu biseera bya Musa zitwayogeddeko katono luli abakulembeze ababwakabaka obw'emirembe egyo bwe bawangulanga ekitundu oba bwe babanga ab'amaanyi nga bateesa n'obunafu oluusi obunafu bwe bwetwala eri bassebo tuze kuteesa mirembe ng'oli agamba nti teesa mirembe nti ye mwagala mbakolere ki ababbi bwe batulumbanga beera tayaali amazzi tetulina konja galeeta nakani njagikola naffe tujja kuwanga omusolo naye mwe mugenda kukola ekitundu ekyasookanga Katonda kyagenda okukolera abantu bano oba omufuzi kyagenda okukolera abantu bano ekitundu ekyokubiri nga kibeeramu stipulations obukwakulizo mwe mujja kukola nga ki teri kwekalakaasa tujja kuwanga omusolo omusolo mwemugumbanga saagala mabanja tujja kusangamu ekitiibwa ssebo okulembezeebwo ekyo nga bakiwandiika mu ndagaano bwe baamalanga bali abakafiri abatalina Katonda mulamu nga bayita bukatonda bwabwe okubeera obujulizi bwe baamalanga nga wansi bateekayo ebikolimo ebijja okuva n'ebizibu ebijja okuva mu butagondera ki mateeka ndagaano eyo kovenanti eyo
yakole buwanga ngeri binding katuna jarese jakoze saba israeli kubanga bajitegera buchi bajitegera bulungi bajitegera bulungi nyo biyama kore debi nabina minanga ba mwogede abiraze abagambi banange mukwate bulungi banamwandu ne bamulekwa bwe kwa kulizo bulimu yawao ekyo kusatu ajuliza guru nashi nasi nasi ekyo kuna nabagambi bijyo kuba mu nzeke nyinyi njya kubata bukira nene mukubata bukira ne mukuba kuba ne mukitala nkubiriza abantu uliriza bonna na abantu laba mudete mukirizo nakulalero kuziba ngate musome balevi abiri mukaga mujja kwezuulira n'ekyamateeka esuula abiri mu musanvu kutuusa ku yasatu mujja kulaba okwagala kwa Katonda okutayogerekeka kwa kitalo nnyo nga nemukubakuba nemukuba waeri abannamawanga abagwira nemukubatwala mu buwanganguse ne babulira eyo anoonya kubakomyawo anoonya kubajjamu kubatereeza mbibonerezo byonna kakati batugambye tuwumuzike Thursday kabadde kangu Ominous Love Song oluyimba oluyimba lw'omukwano lwokaagala situsomere kenyiriri nga bbiri ssatu ezasoose lwabadde mu isaaya essuula ey'okutaano agamba nti kaakano kanyimbire muganzi wange oluyimba olufa ku nnimiro ey'emizabbibu muganzi wange yalina ennimiro ey'emizabbibu ku lusozi olugimu ennyo muganzi wa muganzi we yani Shirayeri muganzi wange iki kifo cyane kali ye Shirayeri muganzi gena maso yagikamala bulungi nalunda lunda mu amayinja agalimu najisimbamu emizabibu emirungi ddala nazimba wakati muyo munaala ogw'okugikuumiramu nasimamu essogolero nasuubira ng'ene mubalira emizabibu emirungi kyokka ne mubalira agikaawa ng'egy'omu nsiko muganzi wange oyo agamba nti kalemu abatuuza abo mu Yerusaalemi n'abo mu Buyudaaya bonna mbasaba musale omusango wakati wange n'ennimiro yange y'emizabibu kiki ekirala kye nandikoledde ennimiro yange eyo y'emizabibu yasaagikolera kale lwaki bwe nasuubira ebale emizabibu emirungi ate yabala egikaawa egy'omu nsiko kankano kamba tegeeze kye nnaakolera ennimiro yange eyo njja kugijjawo ku olukomera lwayo omenyewo ekigo ekigikuuma ebisolo birirengamu era bigirinyirire era njja kugizisa emizabibu tegisalirwenga n'omuddo tebaagulimenga katumaliraawo nga tugamba tutya tujjeemu kyawo mwajjeemu kyawo nze kye najjeemu Katonda gwe yayize omuvundu eri ate wanamuyise muganzi we nti Katonda alina okwagala kungi gye tuli gwe yagambye ndi muvundu okuva ku mutwe akyamuyita muganzi we akyamukolerera ekyo kimu ekirala kikye tuyizeemu wano nga tuwunzika nze kyentegeera wano bakyenda Katonda tatwagala kubanga tuli balungi era sijja kulowooza nti okwagala kwe nina kukolerera nina kubeera nkukolerere nkubeerera okwokupakasa kubanga asooka kunzuula nga omuvundu era tamala simaze kukyuka n'alyoka ayogera ku muganzi we oli gwayogerako Katonda okunjagala okwo abantu abalala bwe tubaagala kubanga bamaze kukola bye twagala neewuunya Katonda okunjagala mu bubi bwange weewuunya Katonda ow'engeri eno agambye timunsalire omusango kiki esaako wakati wange ne muganzi wange oyo akoze ebirungi olusuku lumeze alutemedde temedde yasimba zabibu nungi
evuddemu ya munsiko nga nokawe ekola ki ekawa naye ateera mu mbeera efaanana bwetyo tayagala kululeka buki yeetaaga weera akaseera wabeewo abasalira omuki alage obwenkanya oye Katonda w'okwagala Katonda ajjudde okusaasira Katonda w'emirembe agumiikiriza alina watuuka n'akoma There is only so much God can do because he respects our freedom of choice. But if he gets nowhere with us, I know what we can akoma. We wow. And ko etsera watuka. Bubango gani de yo. Kubanga, yakuwe dembeli okwe salirao. Bugani da yo. Kwa tulabo okwagala kwa Katonda tekutegeerekeka tekuliko komo naye talina wakoma aina watu kana akoma zabibu obusukula alijjako olukomera alijjako olukomera nisogolero nalijjamu nakugamba mukubikulirwa 2:12 nti kakati omusirusiru asigali nga mukiri omusirusiru nakugamba mbebulaniya nti abamala okulega ku byomuggulu ne bamala okulega nebagwa nebabivaamu naye olina kukola kyokutuusa Katonda ku ddaala eryo erikuta era omanya otya nti otuuseewo olina kukola kyenkana wa nnyo olina kukola nnyo lwa nsonga nnyo n'omugaana n'omufeebya n'ofuukira ddala simanyi nangeri gye nyinza kinyonnyolamu nze nakirabidde ku musalaba ekikulaga nti agenda wala nnyo nnyo kwe kuva mu ggulu n'aleka byonna najja nayambala obuntu n'afa ku musalaba eggologoosa ng'akyalwana ku nkomyawo n'alyoka ayita n'aga nti mujje mwenna bakoyeweredd mujje nja kubawumuza n'ogaana wali omunange yabadde asoma ng'asoma ku Pawulo Pawulo baamutwala mu kkomera okugenda okumutta mbu omusirikale yali agenda okumutta n'amutunuulira nga Juda akamwenyumwenyu nange muneyuno musiru kwegamba ekisa kya Katonda engeri gye kirabikamu nti kireetera n'abantu abamaze okumutegeera nti balabika nga abasiru so nga kwagala kwa Katonda kwe kubakola ki akati katulekera akabuuzo n'abatuwulira bali aba ekyokozesa n'ekibatuusa wabakoyera n'abata ate nga yabata Yesu yagamba nti ennyumba yammwe balekedwa kiki kifulukwa ne bagenda ne babuna amawanga gonna Hitler gye yabasanga eyo n'abakinjaga n'abakola ki abata ekyabatuusa ku ekyo butamanya okumanya okuleeta omukwano twamala ku ssabbiiti olwaleero nga tunoonyeza obwo omutima gwo gumanye Katondawo gw'omumanyi do you know him era nga bw'oba omusinza ku ssabbiiti toli mu dry richo bw'oba omuweereza toli ku mikolo era okakasa nti embeera eno tekutuuka nga emugambisa nti owange kankute nze mumanyi era nze senga jja nambuuliza no kakembo njagala mugati ata simanyi oba nkwagala nnyo mu butuufu naye gwe omanyi naye nze nfuba obanga Petero Katonda ekitaffe omulungi w'okwagala tukwebaza kubanga bwe twali tukyalina ebibi n'otufiirira tukwebaza kubanga gw'otunoonya si ffe tukunoonya ne bw'otuzuula gw'otunyweza gw'otunaaza gw'otutukuza tutandise 2:21 tetumanyi byanaaleeta mulimu okulonda obugubi n'ebirala naye byonna nga bizze ku bbali Katonda neesabira mikwano gyange ne baganda bange abawuliriza n'abalaba tukakasa kimu nti Katonda eyatwagala naffe tukwagala otwagala otuggyemu omukwano tukwagale n'omutima gwaffe n'amagezi gaffe n'amaanyi gaffe gonna.
kuluje ali jamu chiti wache eya fa kumusalawa ali tulokola ali ja Ali kumbi kuluji Yesu aja Yesu aja Yesu aja Yesu aja Yesu ali kuluji Bugone no wabunabi Uli tukibira mangu Kulu Kulwa katonda Wali jana vanyi Alija Kulamu Yesu aliku Bikuluji Yesu aja Yesu aja Yesu aja Yesu aja Yesu alikuluji Temu no nyasa nyuyase Nechiji wachesi Erangi eno yesabiti ya festose mumuaka nkumi bili muabili mugumo Mbakulisayo mumuaka gulio guise Nensa sirafena abanyigiriziddwa mu ngeri ez'enjawulo Naye ate ne twebaza Katonda kubanga tukyali balamu. Omugereso omu bwe yabadde agereesa ku mwaka ogwo n'agamba nti teweeraliikirira tewennyamira olw'ebyo by'otasobodde kutuukako ne bw'obanga tolina na kimu ky'otuuseeko naye weebaze Katonda kubanga oli mulamu. Abaana ba Katonda njagala kubeebaza olw'omulimu gwa Katonda kubanga muguwaniridde mubaddewo ku lw'omulimu gwa Katonda nti omwaka guno n'okutya kwe twali tulina okuyinja ennyo naffe tukyewuunyiza bwewuunya ng'ate kirabise nti Katonda abadde wa kisa nnyo eri abaddu be n'abazaana. Njagala okwongera okubakubiriza obuteerabira nti bannaffe tulina ekirwadde ekyatugwira naye n'ensonga eyo ne batuwa n'amagezi ngeri ki gye tulina okukyewalamu. Njagala kubakubiriza nti nga tutandika omwaka guno katufeeyo nnyo okugoberera byonna ebyatuweebwa n'amagezi amapya ge mufunye agazze geongera okwongera okweyanjuliriza gye tuli mu ekyo tusobole okusigala nga tuli balamu kubanga abalamu be bagasa Katonda. Basebo ne bannyabo njagala era okwongera okwebaza Katonda nti ekkanisa ekuze era nga bwe tukitegedde bwe twakiwulira luli nga bakyanjula n'obubaka obwali buggulawo omwaka nti Mukama Katonda ekkanisa ye mu Central Uganda Conference ekuze era olwaleero twogera ku fields eziriwo bbiri endala ezeegase obeza ezivudde ku conference eno ne zisajjakula. Twebaza Katonda olw'abaganda baffe abali mu North ne West Buganda fields ezo weziri era twebaza Katonda olw'ebyo ebituukiddwako era tukkiriza nti mu bbanga Sydney zigenda kubanga obukulembeze bwazo buteekebwawo oba buinogiratingibwa abantu abo batandika okukola emirimu gyabwe. Ekyo nakyo tukyebaliza Katonda nti kubadde kufuba kwo kubadde kufuba kwange ffenna bwe tugasa amaanyi gaffe ne tusobola okugyamu ebirungi ebifaanana bwe bityo. Bannaffe bakozi bannaffe be tukola nabo ku bulabirizi okuviira ddala ku mulabirizi n'omuwandiisi nange ng'omuwanika twagala okwegattira wamu mu ddoboozi limu tugambe nti Katonda affe yeebazibwa olw'ekkanisa abakristaayo mwenna okubanga buli omu akoze ekitundu kye n'obwesigwa mu mwaka 2020 era tukkiriza nti omwaka 2020 mugumu ate tugenda kukola n'amaanyi mangi kubanga ebitundu ebyawuddwamu ebyenjawulo ebisatu ate biteekwa okusigala nga by'amaanyi mu Uganda Union. N'ebigambo ebyo olw'okubanga n'obudde bwa prime si bungi newankubadde nga mbadde nkyalina okwebaza kungi tukkiriza nti tukyalinayo ebiseera ebirala ebinajja mu maaso ebyokukola ebintu ebifaanana bwe bityo naye katika tugende mu kugabana obubaka. Njagala okusaba tusabire wamu ekisa kyo n'okwagala ku Mukama Katonda waffe tukwebaziza kubanga okkiriza tujye tugabane ekigambo kyo. Ebigambo kino kakibeere nga kye kigenda okututeekateeka
Olwa sabiti endala nyingi nyeze tugenda okubanga tuitamu wano kumpeweza Prime Radio ni makanisa gafe agenja ulo ni maka gafe. Ekisacha nukwa gala kwa chongereo kugere liyo kutegera kwa foto. Teke teke buli bango ukomeza waka baka bomu kama. Osangeba njinga tuwe tese tese kusinka. Na buli kuhula manya gafe tudemu ntiefe nafe ngatuga mati yego tuwa kulindi lilange. Ekisacha nukwa gala kwa chitubero kuita mkwise Yesu mkama wafe. Amina. Omutuwa fugwe chokwiga echewa lero. Guga manti. Amasogo gaje kubitagasa mu mwaka 2022 mugumu. Njagala okuloza nti fena tukimanyi bulungi nti mu ntambula za fenga abantu tubeera n'ebintu bingi ebitujja ku mulamwa omuzungu aziyita distractors. Kwegamba kikulemesa oba olina gy'otunudde oba olina gy'oyagala okugenda naye ogenda okumaliriza nga weekoonye n'oluva amaaso g'okutunula eri ate n'otandika okutunuulira kyo. Ensonga eyo n'ebeera nga ne mu lugendo lwaffe olw'obukristaayo omwaka oguwedde n'emyaka emirala gyonna gye tumaze zibadde nnyingi enkonga ezifaanana bwe zityo si kye tuva tugamba nti katuziggyeko amaaso gaffe tugateeke ku ebyo ebigasa ebigenda okutuyamba okusigala nga tuli ku mulamwa mukama waffe w'anadda asange nga nze naawe tugwana okutwalibwa mu bulamu obutaggwaawo. Banjagala okukakasa ekintu kimu nti enkonga tezigenda kuvaawo enkonga weziri nekyo ino kusitula kwe kusitula amaaso go n'ogasusa enkonge n'olengera ebuziba n'osobola okulaba ebisuubizo bya Katonda nga bituukirira mu bulamu bwo. Olunyiri lwaffe tugenda kulugya mu Zabbuli essuula y'19 nga tugenda kusoma okuva ku lunyiriri olw'36 agamba nti okyuse omutima gwange eri ebyo bye wategeeza so si eri okwegomba oyinjule amaaso gange galemenga okulaba ebitaliimu era onzuukize mu makubo go onyweze ekigambo kyo eri omuddu wo kyekyokutyanga ggwe. Omwaka 2021 nga tugutandika njagala okukuutira muganda wange ne mwannyinaze nti kagubeere omwaka ogw'okubanga ogenda kusaba Mukama Katonda wo akuyambe okyuse omutima gwo guve ku bintu eby'okwegomba obwegombi naye otunuulire ebyo Mukama Katonda wo by'akwagaza. Mu mwaka guno obuyise otambulidde mu bintu bingi ebibadde bikujja ku mulamwa nga totambula nga Katonda wo bw'ayagala n'ekigendererwa nti obadde weetunulako nnyo ng'oyagala gw'oba olabibwawo ne weerabira nti Mukama Katonda w'ayagala abe nga y'alabika bw'onaamusitula ate ye agenda kuwanika waggulu era ogenda kulabibwa bangi. So kyaludde agamba nti onyweze mu kigambo kyo nema okuteeka oba nema okulaba ebyo ebitaliimu kubanga ebitaliimu okusinga ennyo bye tumalako ebiseera era ogenda okwetegereza nti omwaka oguyise bw'otuula okuteekinga stock of your life ebiseera ebisinga obimaze ku bintu ebitakola makulu Mukama Katonda waffe ayongere okutusaasira era ayongere okutuyamba. Abaddu be n'abazaana omwaka guno 2021 gubeera omwaka gw'okumanya ekigambo kya Katonda n'okukikola. Kituufu tukyogerako nnyo era abasinga obungi ne bwamira eddusu ayogera ayita Yesu naye ogenda okulaba obulamu bwe nga tebulaga era nga tebuliimu Yesu n'akatono. Naye nga twagala omwaka guno tubeere nga tukyuse nga tuli abo abateeka mu nkola ekigambo kya Mukama Katonda waffe. Agambye nti onyweze ekigambo kyo eri omuddu wo. Mu kino okusuubiza kwa Katonda njagala okutegeeza kunywevu. Ekisooka bw'agamba nti nzija era agenda kujja era agenda kudda. Naye bw'agamba nti atutwala mu bulamu obutaggwaawo ekyakitegeeza era akimiininga. Mu kyo bw'alanga waakunyweza kigambo kye ffe gye tuli naffe tulina okunywerera mu kigambo kye ne tukola ebyo Mukama Katonda waffe by'ayagala.
So mchino kwe kugama nti bwe tubanga tutambula mu bulamu buno katujukire mabega jetu vudde ng'okulemere bakoffe kubadde kungi nga tutambula ngo emibiri gyaffe bwe gyetaaga. So Galatia 5 kyavudde areranga olina okumwetegereza n'amanya biki ebibadde bikulemesa n'ensonga eyo n'osobola okukyusa obulamu bwo n'otandika okutambula nga Mukama Katonda wo bw'akola atya bw'ayagala. Bwe tunaaba nga tukyusizza embeera zaffe ne tutandika okutambula nga Katonda waffe bw'ayagala, njagala okutegeeza nti omwaka 2021 gubenda kubeera omwaka ogw'okkula mu by'omwoyo n'okuteekebwateekebwa mu by'omwoyo okusisinkana Mukama waffe. Wulira esuwe okutano amaaso go gasimbu kuva ku nyiri olw'ekkumi n'olumu agamba nti naye ebikolwa by'omubiri bya lwatu bye bino, njagala kutegeeza nti obitambuliddemu mu mbeera zo zonna, naye tugamba nti omwaka 2021 gutekwa kubeera gwa njawulo kubanga bwe tubeera nga tuli baakutambula wamu ne Mukama waffe bw'aba nga tulina kubeera yeekaalu ye Mwoyo Mutukuvu mw'atuula, waliwo ebirina okukyuka mu ffe nga tutambula omwaka guno 2021. Saagambye nti naye ebikolwa by'omubiri bya lwatu bye bino: obwenzi, empitambi, obukaba, okusinza ebifaananyi, okuloga, obulabe, okuyomba, obujja, obusungu, empaka, okweyawula, okwesalamu, ettima, obutamiivu, ebinyumu n'ebiringa ebyo. Nsooka okubabuulira ku ebyo nga bye nasooka okubabuulira nti bali abakola ebiringa ebyo tebalisikira bwakabaka bwa Katonda. Omusajja n'omukazi ali eyo, njagala okutegeeza nti oyinza okuba nga bw'otunula omaze okulaba engeri gy'obadde otambula, obadde mu bwensi oba obadde mu bukaba, obadde mulogo oba obadde wattima, obadde atayagaliza oba obadde ajooga, obadde ow'effutwa, obadde omuntu ow'enge, obadde omuntu atayagaliza bantu balala kubaako kye batuukako, obadde omuntu eyeegomba nga buli kimu eky'omuntu ky'alina oyagala kidde gy'oli, omwaka 2021 gwekaguleere omwaka ogw'okwagaliza osumulukuke ggwe ove mu kubanga onyigirizibwa omubiri gwo naye olwane n'omubiri gwe osobole okuguwangula, kubanga omubiri gwe gubeera kwewowezaako na kweyagaliza kyokka mu kifo ky'okwagaliza abantu abalala. Njagala okusoma omusajja n'omukazi abali eyo nti nga tutambula omwaka 2021 twagala ekifaananyi kya Katonda kitandike okulabika mu bulamu bwaffe, abantu abaagaliza, abalimu ebikolwa eby'omwoyo era abalaga nti Mwoyo wa Katonda atuula mu nze, atuula mu ggwe. Ekyo bwe kinaabaawo njagala okutegeeza nti ogenda kubeera mwana wa njawulo owa Katonda, kubanga bw'onaasigala obusigazi ng'oli muntu wa Katonda togenda kubanga okoze enjawulo mu bulamu bwo. Naye abakkiriza Kristo ne basalawo okutambula nga bw'ayagala, nga bw'atugamba mu Bayibuli nti abo baweebwa omukisa n'olukusa okubeera abaana ba Katonda. Lwaki 2021 bw'obanga obadde otambula nga bw'oyagala era nga tokolifayinga nga kubeera mwana wa Katonda, tokozesa omukisa Katonda gw'akuwadde ogw'okusigala ng'oli munamu mu 2021 n'obeera omu ku baana ba Katonda? Kyavudde agamba nti eby'omwoyo nabyo bikulu kubanga biyitulabyo eby'omubiri, kakati biriwa byanjagaza, bw'abanga tanjagaza butemu, bw'abanga tanjagaza nge, bw'abanga tanjagaza ttima, kati anjagaza ki? Olunyiro lwa 2:2 agambye nti naye ebikulu eby'omwoyo kwe kwagala, okusanyuka, emirembe, okugulumiza, ekisa, obulungi, okukkiriza, obuwombeefu, okwegendereza. Ku biringa ebyo tewali mateeka. Waliwo abali eyo abagamba amateeka gaavaawo, naye amateeka ng'ekyagajjawo gyali kiri kimu kyokka, kubanga boogera ku ssabbiiti. Ebirala bwe bituuka amateeka gakola gatya? Weegali. Naye agambye nti ekijjawo amateeka mukyo, amateeka okubanga tegakyali kikoligo gy'oli, amateeka okubanga weesanga bwesanga nga kitundu ku ggwe mwana watu nga teweetaaga na kujjukiza, kwe kubanga oli mu Mwoyo ng'otambula ng'ekigambo kya Mukama Katonda bwe kigamba era ng'otambula nga Mwoyo wa Katonda bw'akuluŋŋamiza. So mu kino kyavudde agamba nti ekimu ku bye weetaaga kwe kubeera n'okwagala abaana ba Katonda nga tulina ettima.
olina omusala ngaali enyumiriza namu mwekyo tosobola kubeera omu ku baana ba Katonda so 2:21 kyetuvudde tubeera nga tulina okubanga ebyo tubirese mu biri ebyayita tuyimbe n'akayimba bannaffe ke bayimba nti tonzijjukiza oli bwakulama nti gundi nga walina ettima ng'omugamba nti ettima nalireka kati tokola otya tonzijjukiza gundi nga tewalina mirembe ng'omugamba kati emirembe nafuna kubanga mukama katonda wange yandaga engeri gye nnina okutambulamu nti bwe nzikiriza omwoyo wa katonda n'abeera mu nze nange mbeera n'emirembe gyali omuliro omugereza omuwandiisi bwe yali awandika n'agamba nti bw'olinnya ku kigero kya munno omulemesa okutambula ate naawe kennyini weeremesa okutambula kubanga naawe togenda kweyongerayo okolerera okulemesa oli okugenda mu maaso kakati lwaki okolerera okulemesa abalala okugenda mu maaso ate nga naawe oli mu kweremesa kwennyini gamba akulinaanye nti lekeraawo okweremesa mu kukola ng'olemesa abalala oba oli mu kweremesa kwennyini so kyova obakolerera bagende mu maaso naawe osobole okusembula ogende mu maaso 2:21 gubeere omwaka ogw'enjawulo ogugenda okutukyusa okuba nga tuteekeddwateekeddwa okubeera abaana ba Katonda abalindirira Kristo Yesu okudda omulundi ogwokubiri bw'alikomawo asange bangi abeeteeseteese okumusisinkana era asange bangi abeeteeseteese okutwalibwa mu bulamu obutaggwaawo kyabula agamba mu lulimi lw'24 n'abo aba Kristo Yesu bakomerera omubiri wamu n'okukwatibwa n'okwegomba kwagwo 2:21 kagubeera omwaka ogw'okulwala n'omubiri ekikufudde omulyazaamaanya ekikufudde omwensi ekikufudde omulimba kwe kubanga owuliriza mubiri gwo kye gugamba weeraliikirira enjala egenda okuluma weeraliikirira ennyumba ennene gy'olina okuzimba weeraliikirira okukyusa mmotoka ebyo byonna bya mubiri naye agambye nti abo abakristo bakomerera omubiri era ne bakwata okwegomba kwagwo mwawo ogenda kubanga olwana n'omulabe wo senjagala okutegeeza nti ebbanga eriyise omubiri gwo abadde mulabe wo ng'akulemesa okutambula n'okusemberera mukama katonda wo so kati langirira olutalo olunene eri omulabewo nga yegwe kennyini nti oyagala okyuke otegeere yesu kyayagala obe ne ku nkomerero ya byonna obeere omu ku bawanguzi 2:21 n'agenda okuggwa fe abasuubira okudda kwa mukama waffe nga twongedde okuteekebwateekebwa olw'okumusisinkana lwaki okwogerako ekyogere naye nga tokola ebyo ebyandikugwanyiza okukibeera twandyagadde nnyo omwaka guno tuyambibwe okuba nga tuzimbiddwa olw'okuba nga siina kontulakiti yonna nsayininge endaga obulamu bwange bugenda okuggweramu kyenva nnina okubeera nga buli kaseera nteeseteese obulamu bwange okumusisinkana bw'abanga yakomyewo bwe mbanga nze mpumudde ekyobyoke kubanga nja kubanga obulamu bwange buteekeddwateekeddwa okusisinkana mukama wange naye olw'okubanga nkitegedde nti mu bbanga eriyise omubiri gwange gwe gubadde gunsindika mubiri bye twalabye ng'ebikolwa eby'omubiri ogubadde gunnemesa ng'omulabe mwayima n'agusindika ne gumpaliriza okuva ku mulamwa ne gunfuukira enkonge wakati wange n'omukama katonda wange omwaka guno 2:21 njagala okukusabira njagala naawe weesabire obeere ng'ogenda okuva mu muntu omukadde oyubuke ng'omusota bwe guyubuka kubanga bwe gukula gutuuka ekiseera ne guvaako eddiba ery'okungulu ate mwana watu ne gwambala eddiba eddala naye ne gusigala mu busota bwagwo naawe njagala okukusaba osobole okuyubuka ote biri ebibadde bitakuyamba naye osigale ng'oli mu kristaayo atambulira mu kkubo lya mukama waffe eyeeteeseteese okumusisinkana era eyeeteeseteese okutwalibwa mu bulamu obutaggwaawo kubanga gwe buli lw'okola ebyo ebitaliye bibye oba oyongera okumulumya n'okumujjukiza ebyamubaako ku musaalaba eggologoosa kyenva nsaba mukama katonda waffe atusaasire ffenna atuyambe tuteeketeeke obulamu bwaffe nga tukkiriza omwoyo we akyuse omuntu waffe atuyambe okulwanyisa omulabe waffe nga yeffe bennyini n'okusobola okumuwangula mu mwaka 2:21 waliwo ebintu ebyakunyigirizanga ng'okyali muto okaabira buswiti oyagala bakutwaleko
Mbaba kuleka waka no kaba. Niyoru walele bakuleka oto chakaba. To chakaba ila switch. Watch kuwanga wakula. Ote kwa kule la nabuboni yoblaga. Nti ogenzo okula mubyomoyo ogendo otegera mukama katonda asobole okubanga akukozesa ng'ekikozesebwa ate okusobola okulaga abantu abalala nti abategeera katonda babeera bakyufu babeera banjawulo ekiseera katonda kikubeere omwaka guno 2021 njagala okugamba nti ekimu ku bye twetaaga okususa amaaso gaffe ekimu ku bintu bye twetaaga okubanga tetukyabitambuliramu kwe kubeera abakodo so mwaka guno 2021 kagubeere omwaka nga tukuze nga tuli abawi givers kubanga tukitegeerera ddala nti ekigera kye tugezesa nga tuddiza mukama katonda affe ekigera kye tugezesa nga tukwata ebyo bye tulina okubiteeka mu mulimu gwa katonda kye kigera kyennyini kyagenda okugezesa nga tuddiza n'okukirawo lwaki weekubako enjawulo wulira Luka bw'agambe so mukaaga olunyaasatumwetaano nti naye mwagalenga abalabe bammwe mubakolenga bulungi mwazikenga so temulekangayo kusuubira n'empeera yammwe eriba nnyingi nammwe muli babaana b'oyo ali waggulu ennyo kubanga ye mulungi eri abategeeza n'ababi Lazarumuomunana mugabenga nammwe muligabirwa ekigero ekirungi ekikkatiddwa ekisuukundiddwa eky'omweyika kye baali baweera mu kifuba kubanga ekigero ekyo kye mugera nammwe kye muligererwa so mwaka 2021 kyekyo gye tuli abalala tubeeraawo buli kaseera okubendeka mwoyo okolima bukolimi naye ebikolimo by'okolima ate biddira ggwe kubanga ekituufu eky'okukola okimanyi naye wakigaana mukama katonda affe katonda mugali is generous buddayo mu bayibuli ogibikula okuva ku lubiriro lye okutuuka lw'onaatuuka mu kubikulirwa bayibuli gyekoma ogenda kusanga nga katonda agaba bugabi agaba bugabi agaba bugabi so eyo bwebanga y'empisa ya katonda 2021 bwebanga okitegedde nti mu bbanga eriyise obadde oweebuuka mu yo 2021 gufuula omwaka ogw'okuyiga ekyo n'okukikola ng'okitegeredde ddala nti mu kumuwa oba wayeteereddewo omukisa ali naawe okwongera okufuna kubanga olunyonyi lutugambye nti mugabenga nammwe mulikola mutya muligabirwa so ng'ate mugenda kugabirwa mu kigera ng'ekyo nammwe kye mugaba mukama katonda affe obugabi bwe atusuubiza okutuddizaawo ddala kinene ddala n'okusinga ekyo kye tumuwa kubanga bweddayo okwetegereza abakazi nga baana bwe baatoola abaana ne babawaayo Ibulayimu bwe yatoola n'awaayo mukama katonda affe yabeera mwesigwa gye bali nabo n'abawa bingi ddala n'okusinga ate ebyo bye baali bamuwadde so ng'ate era bw'oddayo okwetegereza banno b'osinza nabo abantu abo b'obeera nabo abantu abeenyigidde mu kukola omulimu gwa katonda tebafudde enjala naye ate bayibuli eyange yeŋŋamba nti waliwo abakodowala ne batawaayo ate ne beeyongera kukozimba so musajja n'omukazi lwaki weekubako enjawulo 2021 beera omuntu ali generous eyeewaddeyo okukola omulimu gwa katonda ng'okozesa ku ebyo katonda by'akuwadde after all obisanze ku nsi kuno obujubana nabyo naye tolijja obitwala so tomala biseera ekibala kye twetaaga okubanga kye tutekako amaaso nga tususa amaaso mu butakiba kwe kuba abantu abasaasizi abantu abalumirira abantu abafaayo ku lw'abalala compassionate wulira olunyini lw'36 mu Luka isula y'6 mube n'ekisa nga kitammwe bw'alina ekisa lwaki obeera omuntu ow'ettima lwaki obeera omuntu atafaayo lwaki obeera omuntu alumirirwa bagamba nti abantu bwe bugagga newankubadde nga abasinga tugenda ne tulowooza nti okubeera n'ensimbi olwo oli mugagga ensimbi zo tezigenda kukola kyamakulu okugyako ng'olina abantu kyava atuleetera olugero lyo omugagga yateekateeka n'ateekateeka n'afumba embaga niwe n'okuba teyalina abantu yamaliriza ng'agenze atandise kuwamba buwambi era okugenda okumaliriza embaga ezifaanana bwe tebikusala busazi so tukwana abantu abantu babeere emikwano gyaffe ku lwa mukama waffe
nga betukwana twagala okubaleeta okutegeera oyo naffe gwe twategeera eyatusumulula okutujja mu njegereza ekibi, oyo eyatusumulula atuyamba okuwangula omubiri. Kubanga omubiri twagulabye gubeera mu kwegomba, gubeera mu kwenda, gubeera mu kulimba, gubeera mu kukyawa, gubeera mu kulwana, gubeera mu kuwaayiriza, gubeera mu butaagaliza n'ebirala byonna nga bwe twabisomye. So njagala okusaba nti mu mwaka guno 2021 katubeere abantu abafaayo ku bantu abalala, mu ekyo tugenda kubeera n'ababuulizi ba njiri, kubanga ekigambo kya Katonda Katonda yakiteresa ffe, yakiteresa nze, era nga n'ekigendererwa tekigenda kuyamba ggwe wekka naye yakikuwa kisobole okubanga kigenda okuyamba abo abakwetoolodde b'otuukako bategeeza obulungi bwa Katonda n'okufaayo okwe. So mu kugaba kwange mba ndi mu kweggulirawo enzigi ez'emikisa, era ekisa kya Katonda kikubeere omanye ekyo nti buli lw'okodowala gw'oyongera okwekubako enjawulo, otegeere ekyo nti buli lw'otafaayo ku bantu balala obeera gwe kennyini gw'oli mu kwekomerera. Sitaani akozesa obwongo bwaffe n'abuguyaguya n'atwerabiza ekituufu kye tulina okukola, naye nga n'ekituufu tuba tukimanyi. Wakulira mu makanga basembeza abantu gwe bwe wakola n'olw'okugamba bange saagala bukyafu. Leero korona ze abalala abalina emitima emikyafu ato ayongedde kubayamba, saagala temujja wange mujja kundeetera korona, Katonda akusaasire. Kubanga ne bwe batajje wo korona bw'onaaba wakumusisinkana ojja musisinkana ku geeti yo nga wakagiggula. So kyenva njagala okutegeeza nti faayo omwaka 2021 obeere omuntu w'abantu, olwo ogenda okubeera nga weenyigira mu kubuulira enjiri TMI. Abantu bwe batajje gy'oli ate nawe tagenda gye bali, ogenda kubasangawo babuulire obulungi bwa Katonda. Banyabo ne basebo, ng'omutwe gwaffe bwe gatugambye nti tusitule amaaso gaffe okugajja kubitagasa, ekimu ku bibadde bitatuyambira ddala emyaka egiyise kwe kubeera abakodo. Naye ekirala ekibadde kitatuyamba era ekibadde kitunyigiriza kwe kubanga tubadde tetutya Katonda. So omwaka 2021 kagubeere omwaka ogw'okutya, omwaka ogw'okugulumiza Katonda, omwaka ogw'okuddira Katonda waffe ne tumuteeka mu kifo w'alina okubeera mu bulamu bwaffe. Katuleme twagaliza Katonda bantu balala naye ate ffe nga tetumwagala, kubanga bangi abeetabye mu kubuulira enjiri naye ng'ebya Katonda si bye baliko, batambula bakwenya kwenya mu kwenye kwenye. So nga Katonda ayagalira ddala ekintu ekyo bakibeeko. So mukutya Katonda mulimu omukisa, mukumusembeza mu bulamu bwange ngenda kukyuka 2021 okweraliikirira kwange kugenda kubanga kukendeezeddwa. Abaana ba Katonda neeraliikirira gye tweraliikirira, ensikisi gye yeeraliikirira, ensinga ebutaabutana, gw'olina essuubi ng'omanyi nti bino byonna birina gye bitutwala, bitutwala ku nkomerero y'ensi. Era bwe tunaatuuka ku nkomerero y'ensi ate ffe tumanyi nti tugenda eri obulamu obutaggwaawo, naye ensi yeeraliikirira kubanga teyina na ssuubi ddala, temanyi kiki kigenda kuddako, emanyi bwe bikoma biba bikomye. Nzijukira akatambi ke twalaba COVID yawo nga yakalinnya ebizimbe, nti omusajja mugagga mu America bwe yalaba nga famire ye efudde ne mikwano gye gifudde n'alinnya ekizimbe kye yeezimbira naye ne yeekasuka wansi. So be bantu okubanga tebalina ssuubi, naye ffe abatya Katonda tuteekwa okubeera abantu abakola batya abalina essuubi. Wulira ekyamateeka bw'agamba nti wulira ggwe Isirayiri, sura ya 6 olunyiri lwa 4, nti wulira ggwe Isirayiri, Mukama Katonda waffe ye Mukama omu. Era onooyagalanga Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'emmeeme yo yonna n'amaanyi go gonna. Gye muli abalina bu Katonda obuli wansi w'ebitanda, Katonda akusaasire. Gy'oli ayina bu Katonda obuli waggulu ku myango, Mukama Katonda akusaasire. Gy'oli nga Katonda omuti, gy'oli nga Katonda omuntu, mukyala w'omwami we yafuuka Katonda, naye agambye nti ffe tulina Katonda omu, ne Katonda oyo ye Katonda atuula mu ggulu. Kale tumutye tuleme okumugattako bakatonda abalala, kubanga bakatonda abalala bonna tebakola makulu. Naye tulina Katonda oyo w'eggulu, ye Katonda wa Isirayiri, oyo atuule mu mitima gyaffe atuyambe omwaka 2021 tubeere abantu abakristaayo ddala, abatabuzaabuza bubuzaabuza, kubanga tosobola kusaavinga baami babiri
oina katonda no omu nsi ari no bere ne katonda weguru nedda sebo katonda olwo kubanga katonda wa ruja tayagala muga takoba katonda balala bobango baddo tambula ngo inaba katonda balala bowereza omwaka biri abiri mugumu kachiberenga bakatonda balala benobe nakubateekeri osigaze katonda ono omu atula muguru kitali wa mukama waffe Yesu Kristo natoye kitaffe ekisa kya katonda kikubeere nange kimbeere bakatonda abalala bwebadde okulembeza mu bulamu bwo abalala n'emibiri gyaffe gyennyini gyegyatufuukira katonda omubiri guli awo gwokusaba mpa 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 nagugambye nti omubiri gwo ye mulabewo nambeemu kati okutuuka ng'osobodde okumulwanyisa n'omuwangula obwetaavu bwe n'osobola okuba nga obulinnyeeko olwogenda okuba nga gw'ogufuga nga si gwe gukyakufuga kati ekiyinza okukuyamba kwe kuddira katonda wo n'omuteeka mu kifo mwayina okubeera mu bulamu bwo n'otambulanga naye ng'owulira mwoyo engeri gy'akulungamyamu era n'okulungamya kwa mwoyo n'osobola okuba nga kw'otambulirako mu kifo ky'okutambulanga ggwe bw'okola otya bw'oyagala so kyavudde agamba nti wulira ggwe isirayiri mukama katonda waffe ye mukama omu era onooyagalanga mukama katonda wo n'omutima gwo gwonna n'emmeeme eyo yonna n'amaanyi go gonna Bakolenso ekisooka sura y'omunaana olunyiri lw'okutaano kyavudde agamba nti kubanga newankubadde nga waliwo abayitibwa bakatonda oba mu ggulu oba ku nsi nga bwe waliwo bakatonda abangi n'abaami abangi naye gye tuli waliwo katonda omu kitaffe omuva byonna naffe tuli ku bwoyo ne mukama waffe omu ye Kristo Yesu so mwekyo nti abalala nga balina bakatonda abalala naye ffe tulina katonda omu ne mukama waffe omu era ye kitaawe wa mukama waffe andiwa Yesu Kristo so mu byonna afuga byonna ye kitaffe so oyo tetulina kumugattako bintu birala okugenda nga katonda omugattikagattikako ebintu ebirala kitta enkolaganayo naye kubanga tayagala katonda mulala yenna kubeera katonda nga ye so kyava atugamba eri nti ye katonda wa buja akiwala n'ekibi so ekibi ekyo ekyokumugattako katonda omulala n'abeera nga alinganga ye kiyambi ekyo kikulemesa okutuuka ku kigendererwa so mwaka 2021 kagubeere omwaka ogugenda okuyamba okubanga otambula ne mukama katonda wo ng'omulaga nti omutya ng'omulaga nti omutegeera ng'omulaga nti omukkiririzaamu ng'okola ebyo katonda wo by'akola atya by'ayagala ye omusajja wa zabbuli kye yava agamba nti alina omukisa buli atya mukama atambulira mu makubo ge kubanga onoolyanga emirimu egy'emikono gyo oliba wa mukisa era oliraba ebirungi so mu kutya katonda omwaka 2021 gukwagaliza gukubeereremu ebirungi bingi kituufu 2020 akunyigiriza kubanga bangi nawulidde wano dairekita wa radio ng'ayogera nti mwagutandika muguyitana mu luzungu naye gye mwamalira nga muguyita mu luganda so omwaka 2021 bwe gubanga gwakutubeerera gwa mukisa ekimu ku bye tulina okutya kwe kubanga katonda waffe tumutadde mu kifo kye obutamuteeka mu kifo kye tubeera twelyazaamanya ffeka agambye tunaaba ba mukisa bwe tunaddira katonda waffe ne tumuyita katonda n'abeera mu kifo kye mu bulamu bwaffe olina olwokusa gwagamba nti mukazi wo aliba ng'omuzabbibu ogubala mu nju ez'omunda mu nju yo abaana bo ng'amatabi ag'omuzeyituuni nga beetooloola emmeeza yo laba bw'atyo bw'aliweebwa mukisa omuntu atya mukama mukama anaakuwanga omukisa ng'ayima mu sayuuni naawe onoolabanga ebirungi nga bijja mu yerusaalemi ennaku zonna ez'obulamu bwo weewaawo oliraba abaana b'abaana bo emirembe gibeere ku isirayiri so lwaki toteeka katonda mu kifo mwalina okubeera naawe weefunira omukisa ogufaanana bwe gutyo ngulabyemu obuwangaazi ngulabamu obugagga ngulabamu okufuna byonna by'oyagala mu bulamu bwo
kubanga ositudde mukama katonda n'omuteeka mu kifo waalina okuba naye agenda kukuwanirira agenda kusitula agenda kubeezaawo agenda kulwanirira agenda kusigulira enkonge zonna ez'omubi njagala okutegeeza nti togenda kusiba abantu nga abisibe ne balyoka basitula ne batwala bansanga bisibe kulemererwanga bajja kugamba bazeewo tutasanzeewo abasajja kugu basajja ate abafaanana batya kubanga tebamanyi naye bamalayika ba katonda nga be beetooloola ne basobola okukulokola mu bubi omulabe lwaba ateeseteese okukukola byonna bwe tubitegeera ne tuteeka katonda mu kifo mwalina okuba omwaka 2021 gugenda tubeerera gwa njawulo kituufu tatugambangako nti tugenda kubeera mu mirembe myereere naye enkonge bwe zinaabanga mu kkubo mukama katonda waffe agenda zitusitulira tugenda kubeera bawanguzi ku bwa mukama waffe ekisa kya katonda ekyo ekibaddewo mu bbanga eriyise n'atakumalaawo omulabe naye n'akukuuma katonda onoobeera ng'oli mulamu ayagadde otegeere nti ayagala okumutya ayagala okumuteeka mu kifo w'alina okubeera mu bulamu bwo obeere omu ku abo abagenda okuba nga balokolebwa okuva mu nsi eno njagala okutegeeza nti omwaka 2021 kagutubeerere omwaka ogw'okuyiga n'okuyigiriza ekigambo kya katonda kubanga ekyo bwe tunaabanga tukiyize n'okukiyigiriza ne kibeera mu bulamu bwaffe nze naawe tugenda kubeera abantu ab'enjawulo abagenda okugulumizanga katonda abagenda okumwogerangako abagenda okusanyukira ebirungi katonda waffe by'atuwadde era abagenda n'okumanya omukisa bwe gunaabanga guze naye abatategeera katonda omukisa ne bwe gubeerawo asigala yeewuunya ate nga ne katonda bw'amwewuunya lwaki omukisa gw'amuwadde tagulaba wulira mu kyamateeka essuula y'omukaaga olunyina lw'omukaaga agamba nti era ebigambo bino bye nkulagira leero binaabanga ku mutima gwo era onoonyiikiranga okubiyigiriza abaana bo era onoobyogerangako bw'onootuulanga mu nnyumba yo era bw'onootambuliranga mu kkubo era bw'onoogalamiranga era bw'onoogolokokanga era era bw'onoobisibanga okuba akabonero ku mukono gwo era binaabanga eby'oku kyenyi wakati mu maaso go era onoobiwandiikanga ku mufuubeeto gy'ennyumba yo ne ku nzigi zo so ekigambo kya katonda bwe tunaakiteeka mu bulamu bwaffe tujja kuba kigambo ekyo kyennyini abayigiriza bwe baali boogera bano bagamba nti mwe muli bbaluwa yaffe esomwa so ekigambo kya katonda bwe kimbira mu bulamu bwange nze ntandika okubeera ekigambo ekyo kyennyini ntandika okubeera bendera ng'abalaba balaba mukama katonda kyayagala nabo babeere yesu kyeyava ava mu ggulu najja atubeerera ekyokulabirako mu ye ntemubamu baabanga temwasangibwamu kakyamu kona ne bamunoonyako ensonga naye ne batagiraba lwaki kubanga yali mutuukirivu mu maaso ga katonda yakkiriza ekigambo kya katonda olala n'abajjukiza nti ebyo byali byogera ku nze ebyo bye bitegeeza ebyange nange njagala okusibirira entanda omwaka guno 2021 obeere ekigambo kya mukama katonda si gwe ogenda okubeera bayibuli naye olw'okubanga ogiridde n'ogisulamu n'ogitegeera n'otandika okugikola ebikolwa byo bijja kubanga byolesa obulungi bwa katonda eri abantu abalala baruumi yekyavudde agamba mu ssuula y'ekumi oyo 13 nti kubanga buli alikaabirira erinnya lya mukama alirokoka kale balikaabira batya gwe batannakkiriza era balikkiriza batya gwe batannawulirako era baliwulira batya awatali abuulira era balibuulira batya nga tebabuuliddwa nga bwe kyawandiikibwa nti ebigere byabwe nga birungi nnyo ababuulira enjiri ey'ebirungi so gwe bw'obanga teweetabye mu kubuulira baani abagenda okubuulira bw'obanga tewaaniridde mulimu gwa katonda nga buli akajja oteeka mu lubuto lwo ne weerabira nti omulimu gwa mukama gulina okuwanirirwa gusobole okugenda gusobole okutuuka ku bantu abalala gw'olibanga omukisa ogenda kugujjawa so balibuulirwa batya nga tewali ababuulidde bo abagenda banaagenda batya nga n'ebyokukozesa tebalina so kyenva njagala okwita nti 2021 beera omu ku kitundu ku kyabakozi abakola omulimu gwa katonda era bw'onaabanga okoze ekyo
nochiberamu nochiigiriza nochibera gwe ogenda kulaba nga bangi abalokoleddwa gye tuli bangi abagamba Yesu aluddewo okudda Yesu akomawo ddi kiki kyagenda okuleetera musajja gwe naye mwagaze mukoole okudda kwe kukoole nga naawe amaze okuteekateeka abamugye bali bangi abawoza akomawo ddi naye bwe mudda mu bisenge byammwe ne mugamba Yesu ogira olindako gamba akulinanye tukooye njagala okuyita omusajja n'omukazi ali eyo tubeere nga ffenna twogera olulumi olutegeerekeka nga tugamba nti Yesu oluddewo nga twenyigidde mu kukola omulimu ate nga ffe bennyini tuli mulimu ogwo omulimu ogutukoleddwamu gubeere nga gulabika mu bikolwa byaffe mu kwogera kwaffe mu ndya yaffe mu ndowooza yaffe n'enkola yonna ey'ebintu ekirala kye njagala okukusubirira musajja n'omukazi abali eyo ndi mwaka 2021 kagubeere omwaka ogw'okwenenya abasajja n'abakazi tusobezza katonda naye n'atuwonya olw'okubanga obulamu bwaffe tubadde tutambula nga tutambula naye nga bwe tugenda twesiiga empita mbi ne kati omwaka 2021 katubeere nga tuzuukuse ekigambo kya katonda bwe kibeera mu bulamu bwange bwennemererwa nsobole okudda eri kitange mugambe nti taata olwaleero byagaanye ekirungi kye nti saddaaka yaweebwayo eri emu eya kristo tetwetaaga saddaaka ndala bw'ogikkiriza njagala okutegeeza nti emala byonna so omwaka 2021 kagubeere omwaka nga tetugenda kutambula nga tudda mabega naye nga tutambula tugenda maaso ekisa kya katonda kubanga kyo we kiri omwana we yamuwaayo era ekyo ekye yawaayo kimala talina kikulu kyannyo kyakusaba naye akusaba obusabi kumukkiriza era kyavudde agamba nti abo baamukkiriza yabawa olukusa okufuuka abaana so bwonakkiriza saddaaka omwana we gye yawaayo n'omanya nti emala okulemererwako ogenda kufuna obuwanguzi so kyenvudde nkugamba nti omwaka guno kagubeere omwaka nga tuli mu kwenenya ate bwe neenenya kanneme okuddayo ate mbeerenga embizi eri ebisesemye ate bye yamaze okuddamu kubanga ekyo tekigenda kunnyamba naye kambeere nga neenenya naye nga nfaayo nga nfuba okulwamesa omubiri gwange okuba nga gunzizaayo emabega bikolwa byabatume 17 agamba nti kale katonda ebiro ebyobutamanya teyabitunuulira naye kaakano alagira abantu bonna abali wonna wonna okwenenya ekyo katonda wange kyanjagaza omwaka 2021 kagubeere omwaka ogw'okwenenya omwaka ogw'okudda obujja omwaka ogw'okutambula ne mukama katonda wange kubanga yateekawo olunaku lwagenda okusalirako omusango lwelunyiri lwa 31 ogw'ensonga ensi zonna mu bantu ensi zonna mu muntu gwe yayawulamu bwe yamala okuwa bonna ekikkirizisa bwe yamuzuukiza mu bafu nga saddaaka yaffe bwe yamala okugiwaayo naye ate n'amuzuukiza mu bafu ekyo tekitulaga era ne tufuna okutegeera era ne tufuna okumanya nti Yesu gwe tukkiririzaamu mu bafu taliimu abalala bonna be twogerako nga balabika bafu yogera ku maliya bwe yogera ku yozefu yogera yuda tadeyo yogera bonna b'oyagala bonna mirambo egiri mu ttaka naye tukimanyi lwatu nti yazuukira ne bamulabako n'abalagana emisumaali mwe gyayita era ekukkirizako lwaki tekukkiriza ekyo ngero yekyava agamba nti njagala abo abanjagala naabo abanyiikira okunoonya balikola batya balindaba obugagga n'ekitiibwa birinange weewaawo obugagga obw'enkalakkalira n'obutuukirivu ekisa kya katonda kikubeere omwaka 2021 okitegeere nti mukama katonda wo ayagala abamwagala era abamunoonya bamukola batya bamulaba y'alina obugagga n'obutuukirivu obw'enkalakkalira so mu ekyo amagoba g'oyagala onaagafunawa naye okutambulira mu kkubo ery'obutuukirivu wakati mu mpenda ez'okusala omusango ng'olunyiriri olwa 20 kubanga omusango gulina okusalibwa era omusango weeguli naye bwe twewaayo mu mukama waffe 2020 ne gutubeerera omwaka ogw'omukisa ogw'okwenenya ogw'okuddira katonda okumuteeka mu kifo w'alina okubeera tugenda kubeera bawanguzi n'okukirawo omwaka 2021 tugenda kuwangula ku bwa mukama waffe so si ku bwaffe gwe naawe weka tosobola kwewangulira okujjako nga kristo yesu ali wakati mu bulamu obwo okusaba kye kimu ku bintu bye weetaaga
Subota sabe mugana ngene mwanyina sosobola kuwangula kubanga bolwana na ba manya agabwe sigegago omusajja sitante yajibwa ko manyigenze Bible yange bwenjisoma okuva jetanikira okutuuka eri teyamala kumwambula nti yamujeeka amanyi naye lwali lutalo akasajja ne bakakasuka ku nsi era ne bagamba nti zisanze nsi kubanga omulyoli omyasajja bakola batya gye bali. So mwaka guno kagubira omwaka gw'okusala nga tupapa ku basajja nga Daniel nti ne bwe baamala okusala n'akitegeera nti kabaka amaze okusayininga Daniel teyadduka. Daniel n'ayingira mu nju ye n'afukamira ku maviivi ge n'akola atya n'asaba. Ekyali kimulangibwa yali nsonga ya kusaba nga ne gw'asaba ye Katonda ow'omuggulu naawe njagala okuwa amagezi tosaba mulala yenna naye saba Katonda ow'omuggulu. Daniel ng'omuvuddeko ne Yesu Kristo ebintu bwe byamuyingako naawe njagala okusabira nti omwaka 2021 ebintu bwe bikuyingako obuddukire bw'okabeere Katonda kebeere saala kwe kubeera okusaba. Wulira mu Matayo essula ya 28 36 agamba nti awo Yesu n'atuuka nabo mu kifo ekiyitibwa Getsemaani n'agamba abayigiriza be nti mutuule wano ŋŋende eri nsabe. N'atwala Peetero n'abaana ba Zebedaayo bombi n'atanula okunakuwala n'okweraliikirira ennyo awo n'abagamba nti omwoyo gwange guliko ennaku nnyingi zigenda kunzita mubeene wano mutunule nange. N'atambula ku katono n'avunama n'asaba n'agamba nti ayi kitange ekikompe kino kinveeko obanga oba kinzika naye singa nze bwe njagala wabula nga ggwe bw'oyagala. Nadda n'abasanga nga beebase. Weebase ekimala omusajja n'omukazi okusaba kukulemye ng'omulala ali mu kkulukuta naye njagala okusaba nti omwaka 2021 kagukubirira omwaka ogw'okwewonga omwaka ogw'okwewaayo omwaka ogw'okwekwata Kristo omwaka ogw'okufukamiranga ku mavivi n'osaba abamu tusaba nnyo nga tutuuse mu bizibu ne twerabira nti eteekwa kubanga ebadde empisayo okuva eri emabega kubanga ebizibu ebijja b'osabayo gumu ebiri ng'obivaako ng'ogamba Katonda takyawulira naye bwebanga ebadde empisa yange bwebanga ebadde empisayo okuva emabega njagala kutegeeza nti ebizibu ne bwe binaayinga ogenda kubeera muwanguzi kubanga ogenda kulemerako. Njagala kutabira nti ekisa kya Katonda kikubeere ojjukirenga mu bulungi ne mu bubi nti Katonda w'abeerawo okitegere nti ne Yesu Kristo byatuuka ne bimuyingako naye bwe byamuyingako yalagawa yagenda eri kitaawe kubanga yamanya ensibuko y'amaanyi gye gava. Njagala okwagaliza emirembe gya Katonda omwaka 2021 omanye ensibuko y'amaanyi n'obuwanguzi bwe biva omanye obugagga n'ebirungi omanye okwagala omanye obutakyawa we biva nti biva eri Katonda osemberenga ebbanga lyonna okumwegayirira kubanga bw'omusaba Katonda omwesigwa awulira era akuddamu. Kyavudde agamba mu kubikulirwa nti era tulina okubeera abantu ab'essuubi. Banyama ne basebo omuntu atalina ssuubi aba mufu. So katubeere abantu ab'essuubi nti tugenda kuwangula ensi eno COVID yowaali oba taliwo enjala ekuluma oba tekuluma bakukyawa oba bakwagala naye ensi eno egenda kutuuka ku nkomerero yaayo. So mu ekyo njagala okukwagaliza omwaka 2021 gubeerenga mwaka ng'oli omuntu atambula ng'olina essuubi ng'osuubira ebirungi bya Katonda kubanga ekigambo kye ateekwa okukituukiriza. Wulira ku bikulirwa 12 onyoyo 12 agamba nti laba njija mangu n'empeera yange eri nange okozwa buli muntu ng'omulimu gwe bwe guli nze Alfa ne Omega olubereberye era omukobezi okusooka n'enkomerero. Baweereddwa omukisa abayoza ebyambalo byabwe balyoke babeere n'obuyinza ku muti ogw'obulamu era balyoke bayingire mu kibuga nga bayita mu mulyango. Toteekateeka kuyita manju toteekateeka kuyita mu ddirisa kubanga ebyo tebigenda kusoboka mulimu bbaga ya puruufu ezimala naye weeteeketeeka okuyita mu mulyango Kristo gwaggulawo ng'era oli omu ku abo abeeteesiteese okwanirizibwa. So leka kubeera omu ku abo abalowooza nti ogenda kwekweka wansi w'emmeeza obeere mu kisenge nga tutudde naye nga tebamanyi nti w'oli. So yasuubiza nti nzija mangu mweteefuteefu era akomawo
Bili abili mugumuguri mwaka gwa kuteka teka bula mwango ange gwa kuteka teka bula mwango kumosi sinkana kubange chigambo che chite kwa kutukirira. Ila bubango vado linga biyo kuzanya zanya ngotambulanga mbukulistayo na engo linga nga kubatepe mbukulistayo ojira na weko weka kumuchibi ale no jira no rongo samu no jira no dayo kakati chesera bili abili mungu mwaga menti biyo kweko weka ambimasi katini na kutambula nga ni mterefu ni mukama wafe esika katona nuku wagara kwe biongere okogera nawe biongere okongere okukula gandu mwaka bili abili mugumu mukama katonda wafa kuteke deteke debirunji mbona banga wete esetese okutambula naye msanya mgezi gezi ya bama lili ze bigambo bino nga agamba bwati mwono lili ze suwe kume bili unyele kumi nesatu agamba ntie chigambe chowe chikoma wano bionari uli dua otianga katonda okwata ngeviragiro bi kubanga ekyo byeriona ekigwanira omuntu kubanga katonda alisaba omusango gwa buli muntu wamuna buli kigambo ekyakwekebwa obanga kirungi obanga kibi amina mukama kuwa mukisa mungo kitegedde nti olina okutya katonda era ng'enkomerero ya byonna mukama katonda agenda kusala omusango era ng'ayagala okwata ebiragiro bye era ng'ayagala obituukirize nti ekyo kyekyonna ekigwanira omuntu ng'okukwata ebiragiro bye kutandikira ku kigambo kimu kyokka kwagala katonda wo bw'onaayagala njagala kutegeeza ogenda kuba ng'omaze agambye mukama waffe bwe yajja okwongera okunnyonnyola amateeka n'atugamba nti agafunzibwa mu mateeka abiri yagalanga mukama katonda wo yagalanga muntu muno so katonda waffe olw'okubanga kwagala omwaka 2021 kagubeere omwaka ogw'okwagala nga njagala nga naawe oyagala oluganda nga lugenda kutuwoomera mu kanisa ekisa kya katonda kikubeere gwe muna prime radio awuliriza obubaka buno obeere ng'owaayo omutima gwo okubanga ogenda kutambula ne mukama katonda wo mu mwaka 2021 ekisa kya katonda kikubeere okulemererwa kw'okusindiikiriza nga gy'oli kubanga mu kuyita mu kwenenya mukama katonda agenda kusanga ng'oli omu kw'abo abatuukiridde era b'alina okujja mu nsi muno bw'obaayo ng'ogamba nti ekigambo kino kikoze amakulu eri okutegeera kwange era ng'owulira nti obulamu bwo wandibukutte obuteeke mu kkubo lya mukama katonda wo era nga wandyagadde okubeera omu ku abo abaana mu maaso ga mukama katonda waffe okuyita mu kristo yesu nja kusaba weegattire wamu nange mu saala eno katusabe mukama katonda waffe tukwebaza kubanga otuwaddeyo omukisa omulala ogw'okuwulira ekigambo kyo n'okukitegeera kituufu ffenna tetutegerera ku ATM naye waliyo omusajja waliyo omukazi eyo eyeetaaga ekigambo kino okwongera okumenyebwamenyebwa mu mutima gwe asobole okukola amakulu mu kyo nkwegayirira nti mwoyo mukama akyalire omukazi oyo akyalire omusajja oyo asobole okutegeera ekigambo ekyo yogera naffe ffenna okutwalira awamu mukama katonda waffe tubeere abantu abakutya abakuteeka mu kifo mw'olina okubeera tubeere abantu abeenenya ne bakyusa obulamu bwabwe okutambula nga tuweesa erinnya ly'ekitiibwa tubeere abayizi b'ekigambo mukama katonda waffe ate n'okukibuulira abalala tubeere abasajja n'abakazi abasabi mu bulamu bwaffe omwaka guno 2021 tujjemu okutya mu bulamu bwaffe kubanga etuula omulabe gy'akozesa okugezaako okutuwangula nkwegayirira mukama katonda waffe ku lw'omukazi oyo ku lw'omusajja oyo ayina ebizibu ng'alaba bye bibadde bimwetoolodde amujjukize mukama katonda waffe nti oli munene okusinga ebizibu by'alina okweraliikiriranga era gwe atuleese mu mwaka 2021 mukama katonda waffe tukkiriza nti ogenda kutuyisaamu n'emirembe kituufu tukkiriza nti mulimu abagenda okugufiiramu kubanga obwo bwe bulamu bwe tutambuliramu naye ke bawummuliremu ggwe mukama waffe ng'obulamu bwabwe buteekeddwateekeddwa okusinkana nkwegayirira olw'abalina ebizibu eby'enjawulo mukama katonda waffe nti bawanguze kubanga ffennoze ng'otuwangulira abakazi abo n'abasajja abo bawanguze abalina obwetaavu obw'enjawulo mukama katonda waffe bubavuumuse era obubatuuseeko nga bwe beetaaga abaana baffe twongere okubateeka wansi w'omukono gwo abamu tebasomye mwaka mulamba nkwegayirira mukama katonda waffe oli munene okusinga covid okutya okwo mukama katonda waffe gw'oba okutugirawo
abana bafu mwaka guno badeo masomero basome baleme kuwanga bakuze bukusi na yenga teraize abana bafeke babelaba ifu abageno kubelaba mgaserie kanisa yo nerie gwanga abazei tuwa sabira okutia kunene dalanti COVID wabakua atako atabu babelaba menyamu jenje kanunkwe gaira mukama katonda wafe abantu bafe toba marako toba kiliza sitani kuba marako mirembe esanyu liyo mukama katonda wafe kalibere mbula mungu hawe bawangulire ngotu wangulira COVID ngotu wangulira sim ngotu wangulira sukari ngotu wangulira pressure ngotu wangulira cancer mukama no kwela likira kona okwe ngelizo na tukusindikiriza joli kubanga gwoli na amanyi eri enkwezo mubizo na ya muangulo kuva kuruwelele ne kumulundi guna mtu wangulire okusinga byona amanya gafe gawandike mchitabe chobla bolibanga okumye omukama katonda afi tubere ku muwendo omunene gwogenda okusanga nga gukulindiridde era bw'oliko owola erinnya ly'omusajja n'omukazi abadde ku ledi abaddewo ng'awulira obubaka buno omukama katonda afi aleeremu kwaba abaliddawo nti amupresentsa era agamenti yegwe nakulindiriranga mukama katonda afi tukkiriza nti ebigambo ebingi tebikukyusa naye gwe owulidde okusaba kwaffe era omanyi okutaka kwe tutaka munda mu bulamu bwaffe gwoba otuddamu era mukama tunaakuwere teno n'ekitiibwa nga tutunuddeko kw'ebyo mukama by'otuwadde kwe kusaba kwaffe okuyita mu Kristo Yesu mukama waffe amiina.